أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أسبحنا وأسبح الملك لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه النهار، ونعوذ بك من شرها، ونسألك خير ما بعدها، ونعوذ بك من شر ما بعدها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبزا الله تبارك وتعالى أشهد ودوب وانجاز تمسب الله تبارك وتعالى تقسنيبيو bituwa obudde ne tula wano okuba kwe twejjukiza byawunihi tabaraka wa taala okusomesa n'okubuulirira byanjawulo. Okusomesa style eba muba mugende empola n'okuddako emabega, ate okubuulirira kwe kwejjuma muba mu speed ne flow y'eddoboozi likyukamu. Ejjuma muba mukubuulirira, ejjuma khutbatul aljum'a khutbatul eid, kutuba z'ejjuma, kutuba za idi, ezo ziri mu fomati ya kubuulirira. Era kuko tekutwala budde bungi okubuulirira, kaba kadde kafundafunda. Ate okusoma speed eba ntono kuba mulimu okuwandiika, mulimu n'okudda emabega, kutwala n'obudde bungiko. Era olukyova olaba oluusi osanga abasomesa, abasomesa b'eddiini mu kilaasi nga musomesa mulungi naye nga kutuba emutawanya. Ate n'osanga omusomi wa kutuba omulungi ng'omuteeka mu kilaasi asomesa abaana era nga nebyo tebigenda bulungi, kubanga ezo ziri programs bbiri za njawulo, style ya njawulo. Nitusaba Allah tabaraka wa taala atugase n'eiri mweno. Ku weekend sikubako programs nyingi kati naku nerusi tukerewamu. Ejjuma nagikwatidde busiya, ate nga nina okusomesa bayimaamu ekyazanga, n'ebyo bifo tebiriraaniganye, biri mashariki na magharibi. Kimukirye ne kimukirye kati okkerewa kuno kyolola kubaawo. Programu yafinu yatandikanga immediately subuhi nga yakaggwa. Singa tuba n'ebisumizo ne tulisibira ddala ne bayita eri, bwe baluggula batutawaanya. Ekyo nawo byalina okikolako, ne bayisira ddala eri. Naam, kakati twamaliza kitabu babu al-adahi, twajimala tuddayo wetwakumaluli. Naam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidi al-anbiya'i wal-mursalin wa ba'd. Wa an abi baruzat al-aslami radiyallahu anhu. An abi baruzat al-aslami, eyo hadithi kakijosumi eri mu kitabo ki, eri mulyango ki? Kitabu as-sala babu al-mawaqit. Hadithi eyemabiga sitwajimalako. Jentandikiddeko eyemabiga. Oli kuyemabiga? Jetwakomako jentandikiddeko. Naam. Wa an abi baruzat al-aslami radiyallahu anhu qala kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusalli al-asra thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina wa shamsu hayya wa kana yastahibu an yu'akhkhira min al-isha wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha wa kana yanfatilu min salatil ghadat hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu wa yaqra'u bi 60 ila al-mi'a. An abi barzata al-aslami, yusahaba wa makka aslama qadiman, yasila mukadda wa mukwa sila muka nga nabi yaktandi kwa kusumisa abasilamu mchibuga makka. Abi barzata al-aslami amakulu muhajir yasenguka kuva makka najye madina. Abi barzata al-aslam, era entalo zonna zirimu ne nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekiri mu hadithi eno yali alaga budde bwa sala nga bwe tulaba nti basahaba
رضوان الله أجمعين نبتابع نبتابع تابعينا تبعينا نغا ولبي ربود والصلاة نغا ويتونا مساوى نغا ويتونا مسيم كتيرينا نغا بيجيريزا نغا بابالي لكو قلو انتامبلا ينجوبا بولابا بيليب نيوفو بولابا بيبيا ييرو كتيرينا نغا فيه ستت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 ت
okutegera obudde bw'essala oba kiro oba misana gulu baatunanga ku ggulu era kyoloba babul mawaqit omulyango ogwogera ku biseera by'essala ogusinga gwetoloddemu obudde bw'enjuba nge gye yatambulanga kati wano alaga salatul asri essala zonna obudde bwebazisalirangamu naye hadithi lwaginyonyola nwasigala yagamba nti wakana yaqra'u fi subuhi baina 60 wal 100 ku salatu subuhi akulaga obuwanvu n'ekigero akulaga obuwanvu n'ekigero kyeyasomanga sallallahu alaihi wasallama baina 60 wal 100 wakati we aya 6 ku 10 amakulu ze aya ziyasomanga aba yasomanga kingi ku salatu subuhi aba yasomanga kingi sallallahu alaihi wasallama okusoma wakati w'enkaga ku 10 ku nsoma ye sallallahu alaihi wasallama etali mukupakuka sallallahu alaihi wasallama ku nsoma ye etalimu erimu okufumiitiriza bwasanga aya z'omuliro jahannama ng'ataasooka asirikamu ng'asomeddwa zokka zokkawo ezimwekingiriza omuliro bwasanga aya ezoogera ku jjana ng'ataasooka asirikamu mukamaawo ng'asooka asomayo ku dduwa ezisaba ejjana ani sallallahu alaihi wasallam naye ngaoyo wa muliro oyo naye ensoma yo yasanga nga aya ezoogera ku muliro oba ezikingiriza amazambi ng'asooka asitagafuluza muswala kati atulaze ekipimo kya aya yasomanga wakati w'enkaaga ku 10 mu salatu subuhi okulaga nti salatu subuhi tuwanvuya era ni Allah yagitumira ddala Qur'an alfajiri inna Qur'an alfajiri kana mashhuda wa Qur'an alfajiri inna Qur'an alfajiri kana mashhuda ni Qur'an esomebwa mu salatu subuhi kubanga Qur'an esomebwa mu salatu subuhi ejulirwa bamalayika bamiteeka ebiri kyategeeza wano nti Qur'an alfajiri kana mashhuda ejulirwa bamalayika bamiteeka emeka ebiri kubanga ku salatu subuhi bamalayika baba shiftinga abakoze emisana bagenda kudda kunyuka abakoze ekiri banyuka wajja bagenda okukola emisana abakoze ekiro baba banyuka wajje abagenda okukola emisana ekibaita kyategeeza Allah nti wa Qur'an alfajiri inna Qur'an alfajiri kana mashhuda abamalayika abo bawandiika amannya abaasuzeewo mu fayiro yaabwe nga batwala ripooti bagenda okuripootinga balika bawandiise nti bano tubalese mu salaati subuhi ate ne bamalayika abagenda okusibawo mu fayiro zaabwe linnya lyo erisookamu nti bano tubasanze mu salaati subuhi nga bawuliriza Qur'an kyekyo nabbi sallallahu alaihi wasallama n'akifuula sunna okusoma subuhi nga mpanvu naye obawo obuzibu towanvuya ti ng'ebiseera by'okufiirwa biseera bya safaari muliko yapooti mwagala kusala subuhi mugende mulinnya ennyonyi ng'omwana agenda asoma Qur'an alfajiri kati mu safaari si bwe kiba ate abantu basuze bakoowu basuze ku mufu mubuye ali Qur'an alfajiri kisinzira kyoa imaamu ateekeddwa okuba nga kongo imaamu ateekeddwa okuba nga kongo abalala kusinziira ku kiriwo
namanya wano siwa kuwanvuya kati tuli mu mirembe kampanvuyemuko so sikuba kikwate nga ne mu mbeera eyakazigizigi yaga nti nsoma Quran alfajiri ddamu akatundu akasembayo وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه ويقرأ بستين إلى المئة متفق عليه وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه يجين دانغو كماليزوك صلاة الغداة لنيا ومن يغى صلاة الصبح صلاة الصبح هنا من يغى سكا مريم يسبحي يفجري يغادات الغادات كماشا فجري كماشا سبحي شتكيزة ناشو كماشا نغادات ناشو شتكيزة كماشا اما كلو يمالي لزانغ الصلاة الفجري نغابلو ما تكيدة قواتو دينا يه حين يعرف الرجل جليسا باجي ينجرانغ مونغ تبيماني ورينزكيزة ورينزكيزة تبالي نمتالا جتولينا Bwini bali kutaniko kusara. Kwe unyinga goi midi na ye, goga sina ye shigere, mpuzi nga wazimu uzalinya. Ninga tummenye. Wanga tibai na matara. Niba agi nanga kujima liriza, utola salamu. Amakulu, obudde nga butaniso kutangara, ngo so ganti, haa, nuhaji wa sono. Nugundi. Chategeza muhadithi. Nibi nabiyo naba bideta kukula kabudde. Kwanga bote bai nanga masawa. Ekyo kuyiga mu hadithi eyo kutulaga budde n'ekigero kye yasomanga sallallahu alayhi wa sallama baimamu hiba naffe tulina okusoma ate yonna nkaaga kati ate ffe tusoma nkaaga ku kikumi ekisooka ye yali asoma bulungi Quran sallallahu alayhi wa sallam eddoboozi ate ffe tulina amaloboozi malungi ekyokubiri nga basomera babitegeera ate ffe abaffe tebabikola ki bamubyoweka tebaina nasuubi na mukwano nti baagala obitegeera okugyako abatono ennyo kati fali kina okuwanvuya kiwanvu nnyo kyenkani ddaawo nam mutafaqun alaihi wa indahuma min hadithi jabirin radiallahu an walishaa ahyanan wa ahyana idha ra'ahum jitamau ajjal وإذا رآهم أبطأه أخر والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس جابر حديث يرند لا ينيني يريم لا ينيني مو يا جابر بن عبد الله رضي الله عنه إرقا و والعشاء أحيانا والعشاء أحيانا إذا رآهم اجتمعوا أجل وإذا رآهم أخروا أبطأوا نبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء يجيشو سانغو بود أروس نوروس صلاة العشاء أروس يجانغو يانغا أروس ناجي كيريا إذا رآهم اجتمعوا ويلوانغا وكونغاني مانغو أجل غاجانغو يريزا وإذا رآهم أبطأوا أخر ويلوانغا وكيريا ناجي كيريا Awonu waluwa bujulizo wabula ganti salatu lesha singiwe tuuse nga basila mwebali katugambe tusala bili kuminatana ni kubinda chikatanu nga webali wona musulo kusala siategeza wiyala banga wiyali abamanyi sallallahu alayhi wa sallam yali abamanyi idha raahu mujitama wiyala banga wakunganyi nga makuru tubesha nago balinda ati yatuuse ajal nga janguya وإذا رآهم أبطأوا ويلبانغا بكيري ناجيكيري ناي غونتا ناتوك ني غونتا ناتوك كرواشي كصلاة العشاء زيزيمو كصلاة إزيري واجب موسع ود وزوب غازي إصلاة زيري ساتو إزيري واجب موسع غا ود بغازي مبوفونزي إصلاة زونيزي لا كينيا ziri wajibun muwassa ziri kakatako niyo budde bugazi atema ezeswa magharibi na isha
ezo ziri wajibun mudayyaq zitu kakatako niyo budde bazo bufunda kyabdaga nti yesu salatu lisha wali isha ahyanan wa ahyanan yesu ali ya isha orusi yajiyangu yanga orusi najikerea kubange gwa muwajibun muwasa nibwo tuganti ziri ezeswali ezira Kenya ziri wajibu muwasa tikitegeza mu salatu lujama evao kibategeza kyekiriwa tusobola okukkaanya ne tujongerayo tusobola okukkaanya ne tugamba nti kakati leero nti dhuhuri ya munaana kikkirizibwa kasita mukkaanya mwenna abasaaze bajama awo ate munnange wano waffe ekinneewunyisa ffe kye tukkaanyako okugisalira ng'obudde tebunnatuuka buli abaagala okukyusa dhuhuri bagiza mu kaseera kali dangerous 6:25 6:10 eyo gye tulaga wa mutawaana okusaala essala ng'obudde bwayo tebunnatuuka agisadde nga buweddeko asinga nziramu okusaala essala ng'obudde bwayo tebunnatuuka agisadde nga buweddeko akusinga kubanga ekisooka ye aba asadde essala era erimu ne makisi alina musango gwa kereya alina musango ajja kunnyonnyola byakugisala leeti ate asadde essola ng'obudde bwayo tebunnatuuka aba talina kantu konna wadde empeera kubanga kyaliko tetukimanyi ffe talina sala era emubanjibwa yonna kyamutawaana nnyo kubanga waqt dukhulu lwaqt sharutu obudde okutuuka kakwakkulizo mu bukwakkulizo bw'essala إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا يسروك فيدا أبكي زواج السالية مبودي وآيو إذا كنت أزام فون الجمعة يفتان مكاقا كمناتا ونوفف في الظهر يفتان مكاقا جرون وكويق اندرزا أروس أبود واتبنا ينجل وكويق اندرزا نيو Atika lingiritu na yu kudu kukazi. Nibu mga kumuna na chitundu. Nibu mga kumuenda. Tewalibuzi. Nibu mga antifedhuhuri ya fe ya muenda. Tewalibuzi. Basia mukanya. Tefejama. Obuzivuri rida wa tudu kirene. Bali. Yetu nzo kusali langu vile tunu natuka. Katisalatu lensha. Tujira biwano. Tiba saba wabakele wango kutuka. Ngane ya jikere. Ama kulu chikiriziwa. Ilechileseza hadithi nukula ganti salatu laisha zezimu kuwajibun muwasa. Zitu kakatako nezi nubudde bugazi. Isale ya magaribi nisale ya ishai okuvalwe yingira mpaka kugwa. Zinzo utaweza dakika 2:05 nga ziwede zigwako mangu. Kadde kafunda kwe kati. Ate zisigadde zidhuhuri, zaasiri, zishai. Enze nokumala 3 hours ng'ekyaliko obuna butali budde bwayo kisinziira abantu b'oku muzikiti abo obudde bwe bakkaanya okusaaliramu ate era imaamu takkirizibwa kubanga ffe twakkaanya budde bwe buti n'asaaza obulala kubanga wali watannatuuka okuggyako ng'atumanyi n'alaba nti tuweddeyo nga bwe yakolanga sallallahu alaihi wasallama ku salaatu lisha idha ra'ahum ijitama mungu ya labanga wako nganye ni wawo ilawo ngajangu ya tetuna kwe tulinda mchimiswala tetulina kwe tukulachi hata ni uyalinga simbule je uyalinga kina kusimbula eje sallallahu sallam ya tunulangalaga kati abithati ya kere wanga abithati ya kere mulindeko abithati tana tuka mulindeko abathari tana kulachi ya abadhari ya siba ngejeda amba na alisiba ni wakerewa ni enga guwa siba yaani mulimu sallallahu alaihi wasallam mulimu Abu Bakr Siddiq mulimu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhum jamia nabi agame tulindeko abadhari ilalu mbali wakina kusimbula na waga tutufanu abadhari ya liya vila mchalu ya li mulimi jundu bunu junada
kimanya gago buzari al ansari muna madina radhiyallahu anhu yali mulimi yali kigambibwa kuba nti ekyamutumisa abadharri yatambulanga ne samples ze ezempeke nga boga ina kasori n'ebinyeebwa n'ebijanjaalo ina aina namba ali yamenya migo ati nga bwatuula wagenda okuyimukawo ng'ebijanjaalo biyise ne kasori ngaomutuma taata w'empeke yatambulanga ne samples ze tiyola kuguza ku bijanjaalo binyeebwa oba kasori ajjayo ng'akulagako bw'ati ate yali jeno naye batunyumiza lumu baali bali mu ddungu bamulinze ejje lyonna liri awo ne balengera ekiddugavu wala lengera ekiddugavu nabbi n'agamba nti kun aba dharri sallo yabeera bidharri yo yajja kubanga mu ddungu olengerera wala ekintu bagenda okwetegereza nga waliwo ensolo ejjewenyuka emisinde egyakaweewo kuliko omwami yeesibye esibye yenna tula mutegeera bwe yayingirawo okubikula feesi nga jeno abidharri atuuse radiallahu anhu warda neyetondera ttiimu yonna okugikeereya ate wano waffe akeereya ayombesa mmwe abakeerewe basinga okuyomba olutuuka tusimbule tetyakola ki wano kyokka feda tuli wano tukulinze ekivaamu nga tandise okuyomba kati imaamu ku sola zino eziri waajibu omuwasa bwe kiba nti abantu bakuŋŋaanye bawezeewo asobole okukeere okwanguya naye nga alina okuba nga bamanyi na ولمسلم من حديث أبي موسى رضي الله عنه فأقام الفجر حين انشق الفجر دائما بك وعندهما من حديث جابر رضي الله عنه والعشاء أحيانا وأحيانا إذا رآهم أحيانا وأحيانا أروسي أجانجو يا أروس ناجكيريا وإذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطه أخر نعم والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس يصلى الصبح يجسالي لانغا مغلس الغلس اختلاط الظلم الليل بضوء النهار اكسيرا كصلاه الصبح كتوفو كويكوبانتي وبدو ويمسانا بوتانديسو كوليا ويشيرو kibeta galasi akatangala nga katanisa okulya ekizikiriza ekibeta galasi galasi ikhtilatu dhulumu lleyl bidhui nnahari ekizikiriza kyekiro bwe kitandika okwetabikamu akatangala k'emisana awo sallallahu alaihi wasallama weyatuuzanga salati subhi olwaleero baakiteteekanya ne bakitegerera ku ssaawa ne bakitugamba naye bo tebalinanga maki masaawa nga balina alina obategeeza butya bye banaategeranga nti subuhi etuuse ghalas ke kantu ako naye kaba katonotono akatangala kaba kakyali katono ng'oguzikiza gwe gwaki amakulu akatangala nga kalinga 10% 90% kizikiza awo salatu subuhi wetuula so singa 100% guzikiza 100% guzikiza eba tenatuuka subuhi ate twalabye okusaala essala ng'obudde tebunnatuuka waki yagikereeza n'asala nga buweddeko banamukbekibookoza kugikereya okusinga okumukuba ez'obutazaala kubanga zo nnyingi nam ولمسلم من حديث أبي موسى رضي الله عنه فأقام الفجر حين انشق الفجر والناس لا يكاد يعرف بعضهم بعضا أبي موسى عبد الله بن قيس الأنصاري عبد الله بن قيس صحابة أبي موسى الأشعري أقول زاري عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه هذا يمن متوزوي يمني نيري وانقليلا مدينة نافك صحابة النبي صلى الله عليه وسلم نيزيونا كان صلاة الصبح
baji ingiranga nga bantu tebemanyi baingiranga salati suhi nga bantu tebemanyi wanasu la yarifu yalisa nga temanyi gwatudde naye temanyi gwaliranyi kubanga tewali matara na damu ako ولمسلم من حديث أبي موسى رضي الله عنه فأقام الفجر حين انشق الفجر والناس لا يكاد يعرف بعضهم بعضا يميزانغا الصبح صلاة الفجر نيمام بيسازي نينغا بانت ونتوسل كويتي غيرا نعم وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله رافع بن خديج حين انشق الفجر أنت فجر فجر ويبود أولا كبغلو ويبود أولا نما قريب ويبود أولا كبغلو والفجر حين انشق الفجر شاتكيزا نغا إمام بيسازي wakubwa kuseza fajir naam ngimambi yesazi Rafi ibn Khadij yusahaba wa Madina al-Ansari abamba Aus radhiyallahu anhu Rafi ibn Khadij yusahaba wa Madina Khadiji yi Khadija wabira muami yitiba Khadiji wabira mchala yitiba Khadija Rafi ibn Khadiji kitabu wa mtanga Khadiji ama kule linya lya Khadija lisoro kutabika okoze sibabu mbi abami nabachi ilishara niligenda kuta marubota ta enzinge Rafi ibn Khadiji radhiyallahu anhu al-ansari al-ausi abami chikachaba aus tewela bilanti Madina waliye bikebi bya amanyi bibiri aba aus naba khaziraji era bibali mu buyinza bibali basoma bibali na sente bibafuzi buli kafoko nako buyinza bibaliwo tulifenda ebife bebei bomutabiranga mu au si mabiranga mu khaziraji ninga ne Madina mwali muzika biri endala ninga tibafuna bifo byaki bya bebei hata nolwaliro mu Uganda waliwo ekabiri ezili ennyo bife bebei kese nyo kusuka bili satu nga bali nyombi fo byaki ninga runi kabira azendala nga boti batira kulabika kati mu Madina mwalimu ba Aus na baki na ba Khaziraj na ba labba ne Makka bwe kyali ne Makka waliyo kabira nyingi ne ba Quraysh nabi mwava sallallahu alaihi wasallama ne ba Banu Makhzuma ze kabira ezali mu buyinza al Aus ba Quraysh ni babanu makhzuma bibali ababa iranga mbifo bye bei bibali na sente bibasoma bibafuzi era kabira ezo zombiri aba Quraysh ni babanu makhzuma bali nga bewana nti fetu singa aba Quraysh nga nti fetu singa banu makhzuma nga nti fetu singa kati aba Quraysh bafuna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urune kuja bagira kati mumina wuji chimu wawo mtu nyonyoli fitu ino mwana wuyu au yu gumye dunia yonna na mtu lage yu chamu ina kati kata wa Quraysh ulatini bagdila dila kutopu kuchimeza ni wafuki dila banda nini chichi chimeza wa Quraysh kasi tebafu na Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nienga ebisibitandise kati byadda tebitandise kati byadda ne bwogenda mu nsi endala babayo kabira oba ekika nga bwe bali mu driving seat buli nsi bwekiti wekibeera sunnatullah fil ard yenkola ya Allah tabaraka wataala mu nsimu buli kifo ateekawo bali muki nga ne bwogenda ka police post nga kali yumbe amakulu bategera lulimi lweyo kyokka nga ataka kulira tamanyi nabye boogera niye ava ate mu ssaza ddala n'olulimi lwa bano talukola ki taluwulira enafuna amuvunya nti oyagambye eki ebyo byava dda
sibya kakati byabaki twagende kaseseyo kuleke katwe tweneyo darusu kuleke baita oleke katwe basimo munyi osi wa polisi najja aberewo nga musajja mudinga ninga ti yarabbi kakati omusajja ono okuveriyo na wanguru najja kirira mpake nga ayogera luzunguro kebira tebitabitege bali balina oluswayiri baabwe balina nga tamanyi muneki ninga yo mukulu abakulira wajja atamanyi byebyogera nga afuna muddiza mu luzungu nawulira bikiwali yeyogera kati aba aus nabakhaziragi mu kibuga kye Madina bye baali mu bifo by'ebbeeyi ne abaquraish ne banu makhzuma ate Makka bye baali mu bifo byaki by'ebbeeyi paka abaquraish batopinga nga Allah abaggyemu Nabi Muhammad era ye be basinga ebbeeyi mu nsi yonna alquraish ekyo baba bakitakiika ebakabira abaganda kiba kiki kabira oba kika si kyekyo kabira yegwanga Uganda kyeki kati eyogwanga eyonsi kati tandika okugenda ngaosimu oza wansi otoniye kati mu ggwanga mulimu abaganda nti eggwanga lye muganda kati eggwanga lya Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu Quraish eggwanga erisinga ebbeeyi mu nsi yonna tewali agenda kujja ayite kwabo yaliyo n'olulimi lwe lwayogera oluwarabu lwe lusinga ebbeeyi tewali lulimi lugenda kujja luyite kwolwo abadan n'akatundu wazaalwa Makka ke kabuga akasinga ebbeeyi tewaliyo kabuga kagenda kuzitoowa kabereka bbeeyi ngako mpaka yaumul qiyama ezo rikodi bazikula zaggwa kamujje muzimbe ekibuga kitimagane nga zaabu tusa kuyita ku Makka abadan ne generation century gye yawangaaliramu yesinga ebbeeyi tewaliyo mulembe kugenda kujja mu basinge ba Abubakari ne ba Umaru nga kugujjabo mpozi mubwononefu kisoboka niye abantu yawangala nabo be basinga ebbeeyi mu nsi yonna ila qiyami saa mpaka ku yaumul qiyama be basinga ebbeeyi tewagenda kujjayo bantu balala basinga Allah yamuwa bisinga byokka yamuwa bisinga buli kiyalina kyonna kyekisinga bw'oba oyinayo kyoyinza otugamba nti kiki kino ngaokitugamba munnaffe ne tukukubira mu ngalo bw'oba okalinayo konna nti wanaye ola akabuga ke nnatuukamu kali gindi nti tekasinga Makka katubuulire tekaliyo era ensi yonna yegomba kugenda oba musiraamu oba si musiraamu n'abanywi b'enjaga batamivu balujuuju nga singa nfunako omukisa ne ngendako Makka fenna otwegomba genda ate Makka weyatabuukira omanyiwo kakutanda ogendewo ate yali agenzeewo yeyeegomba ennyo ogendawo n'okusinga atakulangaki atagenda yali agenzeewo kubanga yakombako ku kabisi kaawo yanuunako kutubisi namanya obuwumirivu bwawo kati gwe weegomba tonana kumanya byweegomba yeyali agenzeewo nze n'otunda ekibanja agiddeyo nti hajja ogudde eddalu otunda ekibanja mbe okugenda Makka amanyi kyagoba awo wasibuka sallallahu alaihi wasallam naam وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله توصل صلاة المغرب للنبي صلى الله عليه وسلم ne tujivaamu tuddeyo gye tuva tunyuke
وإن أحدنا ليبصر مواقع نبله النبل أكسالة مزكويوة بابانك بسجة بايزي أكسالة أبقى سوف سالة وأكاكوبا أتسلو كاشماو كوانا تبوا نبونج نبو كاكوبا كاكوبا ولا كاتب بابا نبغى غانتي بابا ملانغو كسالة إسرائيل ياما غريبين النبي صلى الله عليه وسلم يبتعم بلا بدي كاجي بسولا nga bagenda balonda obusaale bwabwe baakubye naye nga sookula we kaagudde amakulu salatu subuhi salatu lmagaribi baagimalirizanga ng'enzikiza tennakwata wa inna ahaduna layubusiru mawaqia nabale ng'asobola okulaba ekifo akasaaleko we kaagudde mwe temukuliddeeko mu byalo ensaali bye bagikuba n'egenda ewawala tuli fenna tebuba bungi abangana mukaaga musanvu kati alina okukimayo emaali ye n'agizaamu mu kisawo kyayo kati baasobola ng'obbula bwe bwagudde amakulu ng'akasaale ke ajja okusobola okulaba bwe bamalanga salatu al magaribi abamu olukuba babanga wala nga baddayo eka isha gye bajja ogikola ki ogisaalira nawo ne waffe bwe kiri mukwatisa magaribi mu kibuga ne mweyuna obudde muddeyo endege mu kibutika sikula nga bakuba omutayimbwa kati bano bwe baalinga baddayo nga bagenda balonda obuki obusaale bwabwe nga bukyasobola obbuula bange enzikiza tennakwata hadithi etegeeza ki nabbi sallallahu alaihi wasallama yayanguyanga salatul magaribi mu kujanguya mu budde n'obutasoma kiwanvu omwana bayingiza magaribi n'asoma surati taha mbakulezi mugyo n'ogimalirizanga enzikiza yakutte dda hadithi etegeeza ebintu bimeka bibiri ekisooka yayanguyanga kusala salatul magaribi sallallahu alaihi wasallam ekyokubiri teyagiwanvuyanga amakulu baba akagitandika ng'ewedde baba akagitandika ng'ekoze eki naddala bavubuka basaza mu bifo ebiri bize osoma aya taano ku magaribi zaaki abayizi olusi bali ku yunivasity oli kwaka edi kwosaza magaribi mu paaka yaadi mu biki bantu bali kuwasiwasi jamani alese emmotoka ye mu kafo wagipaakinze sekwiti etagyesiga olite ofunda kuba n'abasaze bali eyo ku byalo nga batuuze bali waka tebalina gye balaga naye mu kibuga oli kwaka edi ebifo ffe biri bize bize tebawanvu yasala aya biri satu kutama biri satu kutama bwe wuli agokyagira kusoma Qur'an fe tusaze magaribi tugende otule wali mu kasondo fafaganine kulaneyo tetugenda kujja kukunyega oba osulawo tiwali buki batutumiza imamu Malik bun Anas rahmatullahi alayhi rahmatan wasa yali masjidi nga salatu lesha yawedde jukira bwe basazanga bo yamala okusaaza abasiraamu n'atula wabbali asome Qur'an n'asoma Qur'an kati omuzikiti gwalinawo omusajja agusiba era ng'omusajja asiba omuzikiti n'alinda imaamu amalirize aggalewo n'alaba nga kirabika imaamu tajja kumala n'agenda eka neyebaka ye teyasibawo kati n'adda ategekera abantu bagenda okusala salati subuhi ng'etuuse kati aba ateekateeka omuzikiti imamu nawe ngati nsonyiwa nkukereyeza okugenda okwebaka nsonyiwa kankuviire oggalewo ogende webake omuka namugamba nti kwebaka ki nsonyiwa obedda nsoma naye kati kamugamba bagenda kwazina subuhi bagenda kwazina salati subuhi nga ye alowooza isha yakaggwa amakulu nga labanga eddakiika ana muvubuka ono aleka yagala kwebaka kamuviire asibewo omuzikiti agenda akole ki kumbe ye yaddayo eka neyeebaka nadda kati ategekera bagenda kusala kiki subuhi amakulu nga imaamu tanaana kimanya nti solati subuhi ekoze ki abasalafu balabye ezo ngatto zaffe ezo ngatto zaffe ezo ono yamugamba nti nze nazze nakulinze n'enkoba n'enzira yeeka n'enkola ki neneebaka kati nzize kutegeka solati subuhi era mu ddakiika ntono ngenda kwazina naalyoka ajjukira nti
obudde obunna bunno bwedda ndi wano olwo obwongo ne buzuukuka nti nsuze mu muzikiti nga nsoma kiki Quran al-Karim yatuula isha yakagwa Imamu Malik ibn Anas Imamu Madina omukuba Imamu bamasjidi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si suhaba yaleba ku sabati yaleba ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okalabyako yeekanga omuvubuka aggala omuzikiti n'amalabeuza nti ha alaika mukalubiriza nnyo kamuvira asibewo kati atenze kugula nga ali mukugulawo madirisa nakutereza mikeeka keekaawo ayazine salatu sube bantu bajje tusaali weewuunye nga temuli mukusumagira tawulidde buzito tawulidde kiki kyonna tawulidde empewo kubanga webuzibe nnyo empewo ekola ki yeeyongera guno tani kujulya ntenesa okuzitowa eyokusaawa ennyo ez'ekiro si ey'omunana ogw'ekiro ewala ennyo yeeyongera naye nga solatuli kyenjagadde mu kisa solatuli isha yasaza katono n'atula salaamu n'ata abantu yiina dda mbizibu bi awo tuulo tunke nga bw'okola ki bw'oyagala naye okudda ku bantu bafiirako naddala magaribi neishaai wa inna ahaduna la yubusiru mawaqi'a kiba mawaqi'a mawaqi'a nabilihi ng'omufe asobola okulaba ensaali ewe yagudde amakulu akasaali kaba kantu katini ate kagwa bwala naye nga basobola obulaba ne babulondayo alaga obwangu obwalingawo ku salaatu almagrib naam وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله وعن عائشة رضي الله عنها قالت أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة بالعشاء حتى ذهب عامة الليل ثم خرج فصلى وقال إنه لوقتها لولا أن أشق على أمتي عائشة رضي الله عنها جل والنبي صلى الله عليه وسلم أينما كا يمجل والنبي صلى الله عليه وسلم أينما كا أقل داني ومزكت أبشال أبلا قانكو كا ديستنس كوا نبي أين أبشال أبو ويراكو نمجل وعائشة رضي الله عنها أينما كا أقل داني مسجد kati atugati atama nabiyi sallallahu alayhi wa sallama bila isha hatta dhahabat amatu layl yakiriya okusala salatu lisha na hadithi eraga nti kikirizibwa gyangu yo bwegikereya yagikereya lumu atama yani akhara yakiriya salatu lisha hatta dhahabat amatu layl kumpi ekiro kyonna nekigenda obudde obusinga ne bugenda obw'ekiro ثم خرج إليهم نينغا ممزكتبا مولينز مبالي نافرما نجاج بالي صلى الله عليه وسلم نبقانت إنها لوقتها فنوكي كسيرا كسيغو كبا كالونج سيغا ستدي كالو بريزا بانتو بانجبا سيغا ستدي كالو بريزا بانتو بأمين صلاة الإشاء جيكو مكيري و جيكو مكبا ممبيرا نيرو أكبر مكالو بريزا Rinsu nga tusu ya mbifu ya njawulo, okudeka, ebifuwe tuita mwa makubo, mazivu zivu. Ni ulumu ya jikeri yanga, sallallahu alaihi wasallam. Kati hadithi eno, elaganti salatu le isha, obudde wa yubuchi, bugazi, ni techijao salatu le jamaa. Techijao salatu le jamaa. Naam. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala. Wa na Aisha. وعن عائشة رضي الله عنها قالت أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة بالعشاء حتى ذهب عامة الليل حتى ذهب عامة الليل إكليت سينغان إكليت عندما كل كسانغا مكاكا إكتنو مسانف نعم ثم خرج فصلى وقال إنه لوقتها لولا أن أشق على أمتي إنه لوقتها
kino kye kiseera kyayo laula an ashuka ala ummati, singa sitidde kutya kalubiriza. Yatya kalubiriza kuba ntulina okuddeeka. Naam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. دم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتدت الحر فأبردوا بالصلاة. Eno hadithi ilimuka science katunotono. Eva kuwishi wa Abi Huraira, Abdurrahman, Ibn Safar, Ad-Daws, umusumisa wa ummeno, asibu ke Khaybar. Azari wa mukatunu ke Khaybar, radhi Allah anhu. Iza shtadda al-har. Ensi ziri zinu msana mungi. Fi Allah tuwe ensi zina msana mungi, tena bunye gufu mungi. Ensi z'abantu ababeeru, abawalabu, bamazungu mazungu, muzungu muzungu, muindi muindi, bwe nyogoga nyogogera ddala, bwe yokyeyokyera ddala, eyokyera ddala kumpi kwenkana sigiri. Ate bwe nyogoga, mwoza muli mu freezer. Tuli fena? Bwe yasalawo okunyogoga, gujja bagira. Kajja batugamba sala nti idha shtaddatil harr. Bumulaba ng'omusana gususse ku salati dhuhuri fa abridu bisala mujikere ye mujisali na asiri kubanga gusinga kuba gwa mutawana mukaseera paka dhuhuri ekyo nali nkitabyeko Saudi Arabia ne batulangirira nga essali ya dhuhuri tetukyagisadde tujagisala ne asiri ng'omusana musufu tolina woyita mugenda ku masjidi wandi badduga nti basalire mu nyumba baina kujia kumuzikiti. Ya chochime choko vili. Uwa kuwa katu mkisa weguli waluozi esi. Uwa mnyumba mbamu esi ni muzikiti. Ni waluo kuita wakati yao. Mkube watali esi. Nukua tobu kwa siku mjujirwe motoka. Mwolinga kutekuli andali omulilo. Chechino cha gamba sallallahu alaihi wasallam. Idha shtaddat al-har. Omusana wegusu kebugu niliwa sukako fa abridu bisala ya dhuhuri mujikere ye mujajisa alango hude watani sokunyo kogamu ama kulu ngenjube itani sokuola kubanga kwa asiri ebe omusana wegu wanga guwaka gutianga guwa amanyi ebugu mungali amanyi asiri kwa kutani sokusala tulifena chategezanti fa abridu bisala. Oluberera mbagamba wano nti tuna kusoma kuba basomesa yirimu kati hadisi tusa jitegeera idha shtadda al-har fa abridu bisala eriyogera birala nnyo niye yategeza salati dhuhr sallallahu alaihi wasallam mujikere ye mujaji sala na asr nawane songa fa inna shiddata al-har min fayhi jahannam fa inna shiddata al-har ebbugumu eryo lyemuliro eryamaanyi ennyo nnyo lisibuka mu muliro omuliro guba gusiza kubanga omuliro gwatwala empapula zaago okwemulugunyiwa Allah tabaraka wa taala omuliro Allah yagukuma gye guli jahannam nemusaanikire nga tegulina we gusiza negutwala okwemulugunya nti ya Allah sina bwenzisa na guwenzi sabiri mumwaka. Esoka bugumu eyokubiri bunyogovu. Buluguri yangu bunyogovu nga bunji nga wanya jahanna masiza. Fuka muliro. Walowe gusa ne gukasuka bunyogovu bwerere. Walowe gusa ne gukasuka bugumu lyerere. Kwanga Nabi sallallahu alayhi wasallam fa inna shiddata al-har min fayhi jahannam. Obutirivu bugumu buva mu nsonda sonda z'omuliro kubanga omuliro gujjula ne guboga awagala kuyiwa wabweru kati akaba akayiseemu waliwo liwayega nti min ghalayan jahannama ghalayan ghala ekintu okujjula ngo waddoyiwa amazzi mu kikopo nekijjula nekitandika okuyiika kyetagalayani
kati gobe gujjule iri je bagutegekera je guli gufunya ekimu kubimeka ya imo muriro bugume riikire dunia ya ima shita obunyogovu buli super kati obuzi bwe buli ato obunyogovu vawa Allah yamanyi boganti muriro gutukashukide bugumu chikola ki kitegereka bulungi teyenza ganti ate bivuddewa kuli muriro ate ekyewunyisa oluusi bugumu nabi akinyonyodde sallallahu alaihi wasallam mu hadithin فإن شدة الحر من فيح جهنم وبتشوفوا بوغو مريك بنسينو لبا مريغوا غوبوزي نغواندي نغوتي كاغاتي وادو وبسو بونيوغو غاسيكا وفانو وبوزا بامريو يغوليراني ايو وادو وبسو دومو تويتوفا جيدا ناتوغندا كايرو تويتوفا جيدا ناتوغندا كايرو kati nyinyi nebulira muguyanja ne babuli empresa gani neba kutoka ko tebala bakubo enyonyi baba government tuina isawa 3 mu bango babiri walini wataniko zibala bude utakatambulira obubulayo esawa je tulaga zisoma zitya esawa je tuva zisoma zitya byone babikula temperature mbira yobude je tuva yone baba bikula ati abatambulide kunyonyi bachimanyi nti ngeulira chika 3 omwivuza baganti bannange tikati musibe misipi twete katika kuka ude chikanga 3 we mutano chatu kana wata tunyega nga esawe dagebulide chika 10 tutukewe tulaga ninga tena kuvayo muwengula kwenge ba walanyi toke batu nibugwayo ganti obudde tuno kutambulira bwede pako msaje yatuganti bannange tye twafunyemo obuzibu temwerali temwe bannange temwerali kirya buli kimu kiri okay tuna technical problem buli kimu naye twabuze twafudde korada tetumanje tulaga naye buli kimu kitumala mafuta gatumala obudde makibyonna kubanga ekyo kyokka ky'okukusha okugamba ngu oli munyonyi bw'oba alina sukaali oba pressure oba wedde ezi ntambula mutambulira mu kabuli mwennyini munda mu kabuli mu mutuula ne basiba ensibi mu kabuli nyo oluvannyuma mudakiika nga 2 baatugamba babeera nga baddiŋŋana updates zirina okubaawo abasaabaze baffe temweraliikirira buli kimu kiri oke basabaze baffe temweraliikira buli kimu kiri oke tukyagezaako kutereza mpuliziganya yaffe abasaabaze baffe tufunye empuliziganya wano eriranye ekisaawe wano batukkiriza tusooke tukeko wano tulabe naye tufunye essimu zaffe ziyiseemu tugenda okukka nga tuli Europe bayitawo Malta naye weewuunya omuntu yadde ava mu Asia agenda mu Africa nga tuli mu Europe mu byesinga okunewuunyisa era lwaki nyibanyumiriza akantu kano tuva Saudi Arabia mu nsi eyokya obukanzi bwaffe obumanyi bupalepale bwaffe obwa white naki neetugenda tugwa mu suno neetugwa mu muzira ogutagambika kubanga yakka wansi batugyamu ffenna soke tugende mu hoteri niye okutambula obutambuzi otuuka bwetwali tulaga mu kahoteri ng'obuli ola kufa tulina sweta tulina jacket tulina socks mu bigere ebigatu byaffe mubimanyi ebyo byesonsekasonseka ebyo nga twayisibwa bubi nnyo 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 kubanga gye twali tuva tewannyogoga gye tulaga tewannyogoga nga twambadde engoye za kisaazi naye mu dakiika ntono nnyo nga omanyi abasajja beyo babateeketeeke ne batuleetera ebikola penna ne batuleetera ebikola ebyokwambala kubanga fe tujja kukwa ati naye ngaate bataddeko ebyuma ebibugumya abaagenda awo tusobole okufuna okweyongerayo twamalawo ennaku 3 twamalawo ennaku mmeka nga bakyagattagatta tweyongereyo mu safaari
nyuluvanyuma alhamdulillah twatambula twatambula nitukaje twaitulaga kyenjagadde mwekyo tiwaliyo obusi nga bunyogoga oba jahannama gyasinga okusiza Allah yamanyi obaeyo obusi nga bwokya naye mu byonna nabbi sallallahu alayhi wa sallam atulaga nti okwokya kw'ebbugumu eringi mu nsi n'okunyogoga kw'obunyogovu obungi mu nsi jahannama basiza naye sheikhu waffe ow'ekitiibwa al allama addoctor الشيخ الفاضل الشيخ صالح بن فوزان الفوزان الله متكوم إليه قالت تشيغانا كباو نسوان قد رزيلة بنيوك فوي بغم قبل نسان سيوازمان تشيغانا نحن تشيغانا نحن موزو جهنم قصة إيه نبي ياتوا نحن نبال نسان بس وكوان قبل نزاوي اندالا ديوك سنزيرا كينو نيشينو نيشينو واجاك ديو بنيوك kati abali danye zi ocean izezi na dela Atlantic Ocean ni Pacific bunyogovu bungi ulinya maziga Atlantic Ocean ebigeyo nobyera bilanti kobina yuwansi olwo bunyogovu ogalinya mu boat ne bifirizingirawo nga tosha uli abigere ebyo ne nga ki magulu meru akulaga ya uga nabyo busaje zikwe bunyisa akulaga ali mukapali pali ali mukola ki nenga gwe otadde mu kigere kimu tocha chiulira wetaga socks okiteke mu ngatto bachikumire mu kisoka kidimu kifune bugumu okiulire nti kwe kiri iyo yali mukola ki obabyo obabyo nyinyi nyinyi byenyanje nabyo bilia na ndam hadith wa an abi hurayra radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتد الحر فأبرد بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم أي أتجزا مصلاة الظهر نكسنا كانجي ناتكريزا وجيكريا تجاجي سالة نصلاة العصر نبي ونوفت بيكولاو تتونا بوغو ميريو لديغان بيسا تجاكريا صلاة صلاة الظهر يبيري موسيزا بالي نعم وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصبحوا بالصبح فإنه أعظم لأجوركم رافع بن خديج رافع بن خديج الأنصاري من مدينة أوس رضي الله عنه أتقان النبي أتقان صلى الله عليه وسلم أصبحوا بالصبح فإنه أعظم لأجوركم مكرم من قصة الصلاة الصبح تيشسنغو كبيرا مهم بيرا صلاة الصبح إرمو مصلاة زيتوا أغين تزيري واجب مضيق إتوا كتاكو نايم أكاديكا يوكا فوندا ني إسنغا كبا نونجي نغتوجي أنغو يزا أصبح بالصبح subuhi mujanguye fa innahu a'zamu li ujurikum yesingo kuba mwempera obudde buba butuse musale temulinda temukere ya salatu subuhi kulwaki mukukere ya subuhi mwandiye kanganga mujisadde ngo budde bukoze ki buweddeko okwanguiriza okusala salatu subuhi yesinga mwempera okere ya mwandi gisala nga buweddeko mufunye omukisa muze ku masijidi ogwo mukisa munene okujja ku subuhi ekyokubiri mubadde mukuta obudde bwe mukereyakereyaawo eggwako mangu mwangu ye subuhi kyekirimu empeera kubanga eggwako kiki salati subuhi twagambye salati subuhi ne magaribi tezirina budde buwanvu dekikantonotono 2:27 nga ziweddeko teringa salati lesha salati lasir salati dhuhur zino budde obuwanvu ira ddala kumpi 3 saat essawa 3 namba kyobola bazo ziyitibwa wajibun muwassaa ziri wajibu naye ziri wasaa obudde buki bugazi nam damu hadith wa an rafi' ibn khadij radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
أصبحوا بالصبح فإنه أعظم لأجوركم. أجور أجر، أجور أجر، أعظم لأجوركم، أعظم لما من برنج. نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح، ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. من آدم حديث. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدرك الصبح قبل من أدرك ركعة من الصبح ركعة. ها؟ من الصبح ركعة. دم حديث ينا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس. من أدرك من الصبح ركعة فقد أدرك الصبح، فقد أدرك الفجر. سينغو متباكيري وكزوك كسل الصلاة الصبح. نازوك كانغا كشاريكا كدنا سينكاني راكيمو. Amakulu na salira kanamba ngubudde basubu tebunnaggwaako, then ne buggwaako erake yokubina agisalira ebweru w'obudde aba asadde subuhi mu budde. Hadithi eraga nti buli osala erake emu mu budde bw'essala yonna, erake esooka n'oba nga ogigwikiriza ng'okyali mu budde bw'essala, essala yonna obalibwa nti ogisalidde mu budde. Kyategeeza wano mu hadithi eno. نومن تواسان غير زاك ومن أدرك الركعة من العصر نصلاة العصر ويت ويري نجو سلاجرا كيم قبل أن تغرب الشمس نجوا تين نجوا فقد أدرك العصر وبعدي وانت عصي جسد مبودي إذا نصلاة تان وزيري سينغو بوي كير زاك د نويان غوي ديزانوفنا كيرا كيمو الله تبارك وتعالى توغلنيو atuwa nitubira nga abasadde essala mu budde bwayo, nituba nga abasadde essala. Kyategeeza mu hadithi eno amakulu gaayo okwanguyiriza okusanga wadde obadde okereye aye todda mu mboozi, kubanga abamu bwamanya nti akereye ng'atadda mu birala, mu kunyumya, mu kudda ku WhatsApp. Oba okereye yanguyiriza insha Allah nzo funa omukisa ogugwikiriza akadde akasembayo n'ofuna mukasa, ofuna keera akeemu. Era kyekimu n'omuntu azze okusala essala ya jama, bw'osanga keera akeemu obaliwa nti osadde jama. Katugambe ozze mu magaribi n'osanga bali kula akeesembayo, obaliwa nti osadde jama, okuggyako ng'era akeweddeyo nabavudde ku mavivi kula kesembayo. Sami Allahu liman hamida, n'olyoka obwegattako awo n'otasanga kola aka yonna. Naye kasofuna keera akeemu ne imam empeera za jjamu zifuna, kasofuna keera akeemu ne imam n'ejjuma bweri bw'osanga era aka yonna, n'osanga imamu katugenye kula akeeyokubiri mu jjuma nga tenava ku mavivi, oba osanze ejjuma. Naye singa omusanga kulakeeyokubiri nga maze okugamba nti sami Allahu liman hamida, ate awo oba ojja kusaalamu dhuhur, kasi osanga ijuma ng'egenda mu maaso nga bavudde ku maviivi kulakeeyokubiri osaalamu dhuhur, ejuma bekuiseeko. Bannyabe waggulu waliyo abanyumya naye batutaaganya, amaloboozi gajja butereevu eno. Buli otula waggulu awo ate otuweereza mangu nnyo okusinga abali ewalala. Waakiri singa otulire ne wansi naye waggulu watawaanya. Babanyumya mumugambako nti ajja kuyingira mu dalusu. Naam. Hadith. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح،
ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. قبل أن تغرب الشمس نجوة النجوة فقد أدرك العصر. أبس هذه الشرة. نعم. ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها نحوه وقال سجدة بدل ركعة ثم أي قال سجدة بدل الركعة. نعم. سجدة بدل الركعة بدل ركعة دم وش جنبيش قال سجدة بدل الركعة. سجدة بدل الركعة شاتي جزا شيء إراكن نمبر سجدة سجدة إراكا بجيت السجدة أتولس أولس سجود بجيت الركعة أولس السورة بجيت الركعة وركعة مع الركعين أبا تجيزاز جندو سعي سورة الجماعة نية جيت الركعة تريفنا أتولس نغان فخر الركعة وأناب أتولس تجيزا مسجود wano waliwe vigambo bibiri oluusi swala yenyini bagita ruku ate oluusi ruku nekigezamu sujudu wa kharra rakian nagenda ku sujudu wa anad nakola tauba eyo Qur'an jetulimu wa ruka'u ma rakiin bagenzi ategeza genda ku mavivi ategeza sala okusala kati ino ategeza nti sajida بدل ركعة ورسم إنه رواية مسلم يقول سجامبو سجدة مفهوم يقول سجامبو ركوع وركعة ورسم سجامبو سجود تيجان عشتجزا ركوع أتوش ورسم سجامبو ركوع نتيجان عشتجزا سجود الله يقول سجامبو يقر من القرآن الكريم. نعم. ولمسلم أن عائشة رضي الله عنها نحوه وقال سجد بدل ركعة ثم قال والسجدة إنما هي الركعة. إيه والسجدة إنما هي الركعة إيش جنب السجدة واتجزا لك النامبا. نعم. وأن أبي شاتجزا شيء شو أنو بروسان جيراكا بروسان زي سلا بروسان جيراكا بروسان زي سلا تلجما bulosange iraka ngubude tebunna gwako amakulu iraka imu no salanga mage bitenna gwako obusanze magaribi wadde ebiddako ni bazina isha bizu ku kyasala magaribi ni batengo kwa zina isha kibashitegeze basanze iraka imu mu budde zinda zifurumye yo obali bwantu osanze obudde kyategeza ira byo nabye bibili yawe. Naam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. إنما كتنو. تيجاكو جاي. وعن أبي سعيد الخدري. وشبو زنجة مالي رزاي. أبي سعيد الخدري. رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس. ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. متفق عليه. ولفظ مسلم لا صلاة بعد صلاة الفجر. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة بعد الفجر حتى ترتفع الشمس. أبي سعيد الخدري سعد بن مالك بن سناني الخضري ويصحبه مدينة رضي الله عنه أتنقى جنرو وما جي يريم الواني النميجي أتليت دي ومريانغو غوغيركو الأوقات المنهي عنها يبسيلي بتاكريز ومكسالي ومصالة كتي أمواني سوى كتاب وشتي أجنة تلقى بسيرة ebiri haram okusalibwamu essala tubifena waliyo ebiseera nga obusiraamu bwatugana obisaliramu essala waliyo ebifo obusiraamu nga bwatugana obisaliramu essala kati mu kaseera kano asoose tutwala mu biseera naye essala ze boogerako wano ezaagaanibwa mu biseera ze eza sunna so si faraba
ako kaino kubanga kali underlined ebiseera byonna byagenda okumenywa eswala eziganiwa okusaalirwamu zeeza sunna si faraba faraba teriika ebyo yo kubanga nabbi yatugamba salla salaam man nasiya sala au naama alaiha falisalliha idha dhakaraha bwerabire esala oba otulo ne tukuwangula n'oyitawo woogirira wosaalira toliiko mubukali ate mbadde njize naye akaseera kano tekakkiriza kusaalirwamu aa bali kusala zaki eza sunna eza farada teziriiko ebyo kati ozikusera eti enjuba tenakuvaayo ng'otula wali wabbali kiki mbadde sinasala subuhi niye akadde kenzikukiddemu tekakkirizibwa kusaalirwamu nedda tulifena tonnasala salatu lasiri obudde bugenze tona ekyo kikola bino bye tugenda okusoma ebiseera bikola ku sala za sunna kyokka neeza sunna zennyini ate nezoera zirimu emiteeko si zonna kati eyomufu teriiko ebyo okusikiriza kw'enjuba enjuba bw'esiikirizibwa yeye yatugamba sala nti faidha ra'aytum minha shay'an fafzau ila sala mulabanga ng'enjuba esiikiriziddwa mwanguyirye eri esala wasallu wadiu musaali musabe kati teriiko ebyo nti enjuba esiikiriziddwa naye akaseera sikakusaaliramu tahiyatul masjid yo kaseera kakutanda n'oyingira omuzikiti oba kaseera ki oba kaseera ki yo teriiko ebyo tulifena kati waliwo eswala ezivaamu dhawatil asbab bazita dhawatil asbab eswala ez'ensonga era sababu waliwo ensonga eguddewo terinda waliwo ensonga eguddewo yo terinda mbuka tulinde obudde omale okyuka olinda ki twali muhijja ndoza 2017 sadati subuhi yagenda negendamu embaga tuli Makka omwezi gujja gusikirizibwa nga subuhi eneeterebuzanga 1 hour omwami nalangira tugenda kusala salatu al khusuf eswala y'okusiikirizibwa kw'omwezi manyi ziri bbiri salatu al khusuf eya kafu ey'enjuba okusiikirizibwa kw'enjuba eba kusufu na kafu ate ey'omwezi eba ha khusuf okusiikirizibwa kwaki kw'omwezi ng'omwami alangirira nga tutandika eri basomera ddala kulaani wanga talawuya mukalakata juzu katugenda okumaliriza nga te subuhi bakima bukimi abantu bagana niba n'abasajja balina amagezi twakumala okusala subuhi ate tugenda kusala subuhi yakubiri kumpi miliyoni nga mukaaga zaafuluma omuzikiti tebasala subuhi kwolwo bo balowooza mbu erije kubanga nazo zibala akayezi balowooza eri yebadde subuhi naye ng'omwami ayogera wali mu Luwarabu nga bumanyi language baaliya naye ereeta obuzibu aga nti bannange egyo tusadde ebadde yakusikizibwa kwa mwezi alhamdulillah tugimaze naye kati we tumalidde nga ate ne subuhi ekoze eki agababuga nti temujja tuzanyirako mmwe fe tugenze mu hoteri zaffe kwebakako ne bannayuganda nga tukwata bakwati bane tunasala subuhi mujje nti tugimaze ekyo nakireba 2017 nemanya nti ensi ezo zirina obuzibu abantu baaniigi na buniiginye bakumba bafuluma masigi bagendaka subuhi ekoze ki jukira nti muhijja abagenyi baba bangi abatamanyi Luwarabu baaba abo abatuuze baba babitegeera mwazinyo yayogera ku muzindaalo ate ze ensi nazo zitwewunyisa communication yonna eba mu lulimi olu Luwarabu bo tubabuulira ebyo mumumanyi kyokka ayogera miliyoni 11 nga n'abalimu abategerera Oluwarabu teziwerako miliyoni 2 ayogerera mu miliyoni 11 kubanga Makka atuuza miliyoni 13 olutuulo olwo abo bantu benjogerako niye ye communication ye eri mu lulimi olwo mumumanyi watu ina kuvunulira
yebujja bajja kongera muko nnimi endala ezili international ngono bayogera ngono azza mu Rudi n'oli azza mu Lufalansa mu Luzungu wakiri kale nnimi nga 23 endala ezili international abantu tebasala subwe n'abaffe bennyini bannayuganda twamala bakwata kifuba agamba nti solati subwe ekoze ki tuwaddewedde tuliwo ntusaala ate muntu gakala ti olufawo nga mugamba nti fe bannabbida bano bannabbida abakulu musala mutya subuhi bbiri waliwo n'abaana baffe abaliyo abakolerayo bakuba essimu eno tusadde aswiri bbiri kino tukirabanga ku tusadde aswiri emirundi ebiri emu ebadde mu lwatu emu mugamba kumbe kubaddeko kusuufu kubaddeko kusuufu kusikiriza kwenjuba yitategedde kati ffe wakubira essimu n'akubuuza n'ogenda mu mawulire n'olaba nga balanze tubadde tugenda mu aswiri awo ne balaba ng'enjuba esiikiriziddwa tugenze okumala aswiri nga kituufu esiikiriziddwa mufti nayisa ekiragiro tusale ki ne basaala kati abatabimanyi yalowooza nti kireka waliwo ensobi gye bakoze na al awqat al manhiyu an waliyo ebiseera ebitakkirizibwa kukola ki kusaaliramu then waliyo n'ebifo era mu maaso tujja bituukako ng'ebifo tubisaaliramu kati asoosa ebiseera ekiseera ekitakkirizibwa kusaalirwamu ekisookera ddala nga salaati subuhi ewedde paka ng'enjuba evuddeyo ekigero ky'effumu hatta tatulua ashams qayda rumhi hatta tatulua ashams qayda rumhi paka ng'enjuba evuddeyo ekigero kyaki ky'effumu ebintu bino nabbi sallallahu alayhi wasallam yabigeresa yabawanga ebyokulabirako olw'ebintu babanga n'amafumu babanga basajja bayizi kati wano waffe mu kibuga Kampala okugamba omuntu effumu akutunulira bw'ati wali onatalirabangako seka Haruna oli ekufumu walisangawanga si bya TV sagira bya TV wa TV abatalabanga Hassan oli ekufumu sikakasa bano ba TV nze jjajja wange yalina effumu effumu libamu miteeko eki waliwo effumu nga kakyali kuuma kwoka nga tebanaliwanga then baliwanga nga tebanaliwanga baita mashakes nga tebanaliwanga mashakes oba mishkas mu lwarabu twasoma hadithi mu kitabu mu babu aljanaiz أوتي بنبي صلى الله عليه وسلم رجلا قتل نفسه بمشاقص فلم يسل عليه بام لتزميت يوم سجي يدت ناكفم ناغنو مسالدة مشقص دي فم غتي وانا لي وانغ رمح غمزو دي تكامو أمويني كوانغ اليو كباكوما كتونو بيكاتي إنو غا كسونغو فو إنو غا جواسون سيكاتي أموغو kubakwata ne bakasuka kati kyategeeza wano nti qaida rumhi ekigero ky'effumu nga limaze okugenda ku muti so singa terinagendako eyo nga terinagendako eba mishkas oba tuli fenna kuba nsigadde bwomu n'effumu limanyikiddwa wano waffe zezimu ku nsi ez'amafumu ne ku ngabo yaffe eya Ssaabasajja kuliko ki abaagendako mu byalo babimanyi abamu bakyagira ne mu nyumba baseeka basusa tawidi kebanakuwulira oli mushiriku effumu lyagazaki eyo lya buwangwa mwali bayizi na kakati amafumu abamu agasinga gabanga gakuyigga naye nga omanyi ate abashiriku ne bagezza naye waliwo obutininyi bulinga olugalo webabafunza leka webabasamiza obwo babusimbawo babutinitini naye liyo eriyigga mu nsiko eri libafumu ddala liwanvu
olikuwa tabuti nga likomeri bweriti kakati mu byonna ekikulu ekirimu nti akaseera akasookera ddala nga buliwomala okusala salaati subuhi ng'enjuba tennavaayo omupiira gwayo gwonna ne gwenkanankana nga guvuddeyo nga wakati w'okuvaayo n'eri waliwo wajjawo effumu oba tokkiriza kusaala paka ng'enjuba evuddeyo ekigero ky'effumu ke kaseera ako naye salaaki gye twogeddeko eza sunna era bw'evaayo neyenkanankana ekigero ky'effumu ke kaseera ka salaati dduha akasookera ddala era gye beeta salaatu lishiraq oba shuruuq salaatu alishiraq isalaati dduha fi awal waqtiha mu kaseera kayo akasooka abamu balowooza ziriwo bbiri eri emu erina amannya abiri ye dduha ye ishiraq nga bulaba nti fajiri era ye subuhi tuyinza kugamba nti fajiri ndala ne subuhi kiki ndala salaatu lishiraq isalaati dduha mu kaseera kakolaki akasooka bw'okakeereya ng'efuuka dduha tuli fenna akaseera akokubiri akatakkirizwa kusaaliramu idha kaana shamsu fi kabidi sama ng'enjuba yeesimbye mu ggulu nga bw'oteekawo obujekiti booti tulaba ekisiikirize ki kyonna kiba kigirimu nga bweyimirira mu kasana ekisiikirize ki kyonna okirinyeemu akakaseera tekakkirizwa kusaaliramu sala ng'enjuba eri wakati mu ggulu nga tewali objekiti yonna erina kisikirize nga buli kintu kyonna ekiri ku nsi kyo kyennyini nnyini n'ekisikirize kyakyo byerimu bwebiri tekakkirizibwa akakaseera tetusalirawo sala tuli fenna akakaseera tekakula ki tekakkirizwa kusaalirwamu sala akaseera kokusatu baada salaatu lasiri baada salaatu alasiri hatta taghuruba ashamsi paka ng'enjuba ekoze eki egudde baita al awqaat al manhiywa ebiseera ebitakkirizwa kusaaliramu sala soma hadith labe وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس متفق عليه دم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس لا صلاة بعد الصبح تري الصلاة كذا قدامك سالي وانغ الصبح وجمزة حتى تطلع الشمس فكا نجيب مزوك فاي نيتو على بيان تولو يزين سونغا نغا تحية المسجد نغا نجيب سكري زدوا بيبامبا ولو صلاة يا ديزاسترز بيبامبا كاتينغا ensozi zabumbulukuse ebuduuda awo swala ezo zo za nsonga tezirinda naam wala salata bada alasri hatta taghiba ashamsu ne bada alasri mpaka ng'enjuba emaze okugwa walafudhu muslimin la salata bada salati alfajr naam walahu an uqbata bin amirin radiyallahu anhu thalathu sa'atin كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن وأن نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تزول الشمس وحين تتضيف الشمس للغروب والحكم الثاني عند الشافعي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه بسند ضعيف وزاد إلا يوم الجمعة عقبة بن عامر الجهني الأنصاري رضي الله عنه ويصحبه
بامتنغا عقبة بن عامر الجهني من مدينة فسوريا الأنصاري أتجزم واوا ومدينة عليه حديث يمو يقول لك بسيرة بتكيز وكساري لهم الصلاة لكويش ينجاولو شريشم أكسيزا بجانبو بلالا عقبة بن عامر الجهن الأنصاري رضي الله عنه ناتواكو نبفاني بلالي بيوكلا بلالكو نعم ثلاث ساعات كان رسول الله ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن السوازن الساتو ساعات إشجامبو ساعة من القرآن نم حديث تولي وشجانك اشتغيزة في جتمان يا 60 minutes تدشي كانكاغا يسا اشجامبو ساعة من الوربو من القرآن من حديث اشتغيزة شسيرة سوسي ساعة ويدشي كانكاغا تريفنا شبا شسيرة بريودي Inzina utaweza dakika 5. Inzina utaweza dakika 15. Inzina kusuka musawa. Thalatha saat bine bisera bya miteke esatu. So season esawa esatu. Kubanga wanivoga asaa obongo wafegudukira mu 1 hour. Eye dakika meka? Enkaga. Wano yogera ku period orus inzina utaweza dakika 5. ثلاث ساعات كان ينهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصلي فيهن وأن نقبر فيها موتانا بنبسيرا بساتو يلينغا تزيزة صلى الله عليه وسلم بساليدم نوك زيكرام أبفوبا في صلى الله عليه وسلم نعم ثلاث ساعات ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن وأن نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع حين تطلع الشمس بازغة نجيب إلي مكروانا غانا نوك فايو حتى ترتفع باكا نجيب مزوغ فيلا يدلا إلي بعد صلاة الصبح ياتيجيز حين ترتفع الشمس بازغة يا أكوسيزي شونغا غانت مكسيرا كيبا نجا ياكا فايو يوكا نجيب إلي مبيرا Esulo kuvayo wika takapapajo. Ompira kugenda kuvayo. Kugenda kuvayo. Gwena kugenda kusoko kugwayo. Nukuguma na kugwayo wakati wago nejeva. Nga wajawe ishigiro chefumu. Yesawe mwini la chikanga habidi ya satu hawe watu. Na. Hina yakumu kaimu zahira. Wahina yakumu kaimu zahira. Eh? Wahina yakumu kaimu zahira. Hatta tazula shamsu. وحين يقوم قائم الظهيرة تعالى بيانت النبي صلى الله عليه وسلم يسيغان بفانني كو ببالين بالين يقوم قائم الظهيرة كنو ششمو كبنتو يوم تونو كتغير يقوم قائم الظهيرة أبالي بالونزيكو ببسرو ويموتي انبوزي اندiga انغامية Engamia tugenda jijamu kuwanga fesuri balunzi bayo. Ebisolo bino ebigenda kutale. Obuto tebugenda. Obuto tebukula ki? Tebutera kugenda. Ente. Kisho kwa joko gugu. Aeka battery. Obuto tebugenda kuchi? Obutote bugenda kutale kubante busobola life yayo akayana tikagenda kutale batwala mama yeka bobu sigala waka tulifenda kubante kasubula mbira ya tale kamala genda kukula akula mune kagumira ngagenda nezino kuchi kutale niyo kuka sigala kati bobu sigali waka bwa butudde kyategeza kye kiruwa hina yaqumul qa'imu bahira Bwasi galango obuyano obuto bwengamia ngabutudde omusana bigusuka okwokyo omusenyu ngabutani kokuyimuka kyategeeza isamu kaga enjuba eryawo naye tibasalirawo yabagambira ku nsolo za bikwanga babanga balunzi bonna bangu obungamia obutani sokuyimuka wansi
obuto obubalesi wansi omusana guba gususa okwokya ne buyimuka nga buli bugumulisusi kyategeeza wano zessaawa omukaaga ng'enjuba eri awo nabo tebasaalirawo naye yakozesa bye baali babeeramu kubanga baali nga balunzi hiina yaquumu qaa'imu mina vahira obuyana butaniza okuyimuka wansi nga wasusa okwokya bwe nziramu ne ŋŋa nti bannange tugende tule mbasomesa baffe batusomese mba mubi wangi abai bwe nziramu ne ŋŋa nti tosomesa nga adiisi yonna nga togisomye mba mukyamu kati mu bigambo ebyo mulimu eŋŋamiya wadde akaana kaayo then kati ate nammwe mulina okugendako mu byalo omukulireyo anaabeera omusomesa omulungi alina okukulirako mukyalo alina okukulirako wa mukyalo kubanga oyinza okuba tokimanyanga nti eŋŋamiya ente obuto tebabutwala obuyana busigalaka tekasobola bisiriiko binankani ebiyinjayinja kasuka ne kasigala ewaka wekayonkera ne bakawako ne ku buddodde obuli awo n'obukuta bwe genda etandika okuggumira n'esajjakula olwo ngeri kwekola ki etandika okutwalibwa egende ezinnaazo ne bamama baayo kategekese bulungi ddamu hadithi eyo وله عن عقبة بن عامر رضي الله عنه ثلاث ساعات وله عن عقبة بن عامر رضي الله عنه ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن وأن نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تزول الشمس وحين ولين كتبا ساتي تحيات المسجد يا جمازة أهلا كونغرا يسونا زين دالا نا يونغرا شاتي غيزانت إلا يوم الجمعة وكجا كونا كل الجمعة إنجوا بيرا مبروهاو يوم تركيز بوكسالا نجيه كفا بسالا فابو ملين بيقنو هبيتما بيتوتالي وانا تو ينجدو مزيكتين كتبا يتاندس ne abasalafu abatuufu abatusooka babalongofu bo bajiiranga ddala ng'obudde bukyamala n'asala sunna ze eziwera nefe ayingira kutuba enetera okuggwa era nga kyekimuleese kutuba enetera okuggwa asobola okufuna ejjuma olutoola salaamu mizinde bali bajiiranga ddala n'akozesa obudde bwe n'asala sunna ze amakulu enjuba neyesimba mu ggulu ng'atali mu kusaala kati hadithi ga nti illa yaumu ljuma okugjako ejjuma ate eyo yo riwaaya ntuufu ejjuma omuntu ali azze okusaala ejjuma tebamugaana kusaala tyafumeku wabweru sooka ofumeku wabweru abe esiikiza ekiyimiridde kitya ye asala busaazi sunna ze talina buzibu nam وقال لأبي داود عن قتادة رضي الله عنه دائما بيجا حديث نجي دم وله عن عقبة بن عامر رضي الله عنه ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن وأن نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تزول الشمس وحين تتضيف الشمس للغروب والحكم الثاني عند الشافعي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه بسند ضعيف وزاد إلا يوم الجمعة وكذا لأبي داود عند أبي قتادة عن أبي قتادة رضي الله عنه نحوه هناك الجمعة lwolugibwamu ku ssaawa omukaaga ng'ekisiikiriza ekiwuliddemu objekiti kubanga basahaba bannabbi salla salama bajjanga masidi ya nabbi salla salama ne batandika okusaala eswala zaabwe ez'essunna ku lunaku olw'ejjuma tewali lunaku lwonna lye yabagaanako okusaala paka kutuba kutandika nga wali masidi basaala tahiyatul masjidi basaala zissunna
kale yutahiyatu almasjid tena buzibu kubanga yeli mudhawatu alasbab ya nsonga ninga basala yindalizawe zibagala naam. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني عبد مناف لا تمنعوا أحدا طاف بهذا البيت وصلى أية ساعة شاء من ليل أو نهار. دم. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جبير بن مطعم بن عبد المناف ويوه رغان دلوان نبي صلى الله عليه وسلم من مكة ومتنغ جبير بن مطعم صحبه مكة أسلم قديما أو بقليبا أبا مكواسكو كسلام مكة كاكاتي حديثين يقول لك بيا مكة كتو لكابا كبسيري بتاكيز وكسالي وام muzimu kuswala ezikizi okusaalirwa wonna weyagalira rakaatei tawafu bwetolola kaaba emirundi omusanvu bwegiggwako kuliko eraka bbiri zibeta rakaatei tawafu eraka ebbiri ezaki eza tawafu era ziba ataakiti kukwetoloola singa wetolola emirundi musanvu notazisaala oba tewetolodde kaaba kibanga bunoosaala eswala yonna bulungi notasoma tahiyatu notasoma tahiyatu ate tebyawukana tikanetolera emirundi musanvu eraka ebbiri nazisaala edda kisoboka eswala kasitangi mazi njafuna akadde ntule nsome tahiyatu biba biri wamu era kyobola okwetolola kaaba olina okuba ne wuzu kubanga biri ki kuli bwe biti tebyawukana neraka ezo teziriiko ebyo simanyi enjuba eri mu ggulu simanyi baada subuhi simanyi kiki nazo tezirina ebyo kubanga womalire okwetolola kaaba era akamusanvu osalira kameka nga totunulidde budde nti buno budde tebukkiriza kusaaliramu kubanga ezo eraka eza powerful ziri mu dhawati alasbab eza eraka ez'ensonga kati Jubair ibn Mut'im ibn Abdul Manaf omukuba famili ya nabi sallallahu alayhi wasallama famili ya nabi sallallahu alayhi wasallama bali bagabana emirimu kukaaba tulifenna era ne muhijja bagabana emirimu waliwo bali okubyokunywesa abalamazi abazze okukola hijja oyo Al-Abbas ibn Abdul Muttalib taata wa nabi omuto ne famili ye mu nyumba ye be bali bakwasibwa okunywesa abalazze okukola hijja amazi wale wali kubyokuliisa emmere wale wali kubyokwerinda security bali bagabana emishi emirimu kati Jubair ibn Mut'im yava mu Abdul Manaf ogwabwe kwekebejja mikolo gikoleddwa gitya abazize okukola hijja bazikoze bulungi eswala basadde bulungi bali bagabana emirimu era abajjukira mu Umdatul Ahkami mu Kitabul Hajji twala banga Al-Abbas ibn Abdul Muttalib taata wa nabi sallallahu alayhi wa sallam omuto yamusaba asule mu kibuga kye Makka mu nnaku z'okubeera mu lusenyu Mina min ajiri siqayati al-hajjij kubanga yali akulira department enywesa abazi si yasomba amazi niye yakulira tiimu kati yona okusupervisinga tiimu abaana batuteya amazi buvaawo bajja kudda muzanyi nabbi n'amukkiriza ekyewuunyisa emirimu egyo nakati gikyaliyo emirimu egyo nakati gikola ki wadde famire yabula kubanga Allah tabaraka wa taala yagikweka eyaba Quraishi naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam Allah yazitujjako obutagwa mu shiriki olw'obutagwa mu shiriki katika mbalage ya kantu katono nnyo uwantegeride nitwe tuli bangu seka sudai sayo mulaba abantu bamukolako shiriki atagambika kyola batambulya ku polisi oli okukwata obukwasi ku jjuba ya seka sudai si wati ezengalo takuwa zikwatamu oyinawo sente okwate nakute ku jjuba seka sudai mpozi ngwe naddula bitaano
kukwata ku jubba nga takutte ku skini ye gwolwokuba mulaba bw'aba atambula bako security temulowooza nti malala bafujjo bakiki shiriki era okumanya abantu bashiriku singa security bagimujjaku basobola omuggula ne bamutana okumutta balowooza nti aliko baraka omukwatako bw'oti ebyoba owedde oyiseemu naye ng'owedde ki ebitala biba bikutadde biriwa kati wekiba nga sudaisi obusudaisi musajja watu bwato bwafaananye kati olumugamba nti eno efamiry ya nabbi sallallahu alaihi wasallama bwatuleese obuzibu nabakweka nabatu mwebali naye bakweka olulyo layini eyo yabikweka kubanga atumanyi tetusiba zikweya nabo tebemanyi tiyeffe atumanyi tetusiba zikola ki zikweya shiriki twanguwa nnyo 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 ebirala byonna tuyinza okukeerewa naye shiriki ekirala seka sudaisi alina muganda we accountant n'ebyakulani tabiri nako musajja watu kale agimanyi naki naye abantu bebakimanya nti oyo muganda w'oli era nayo balooza aliko baraka kati bannaye si yenze nti fe totubuulira ebyo totubuulira biki oyo ebinadamu naye emirimu gikyali emaka era olwa banywesa nosanga nga juyisi 40 feet epakinz ebweti bagaba juyisi bagaba bugabi waliwo abaliisa nosanga 40 feet mulimu obusowaani obwo bwe batupakingamu emmere bwe neeba nga ekyayokya bulungi obwo buli ayita ogubakwasa ne bagaba emmere buli ayitawo tuli fenna aliyinza okusanga ki 40 feet wano we bagaba mmere jukira nti hijja kutambuza bigere nemutambula afe kilomita nemujja mugwa ku ki 40 feet ekyo nga bagaba juyisi onywere ku mmere eri gye walidde eri gye bakubadde nemutambulayo kilomita endala nga nnamba nemugwa ku bagaba apple oyongereze kapirawo kali ne ka juyisi babagenda babiteeka mu bifo nga basuubira nti kati sawa zino okuva wali kutuuka wano ennyonta ejja kwezeemu omuluma kati muwe amazzi nakati bikyaliyo free of charge tosasulade ekikumi babipakinga malungu naye abantu bagabula bali mu millions naye tebakiwuliramu tebakiwulira namu nga bwona ogula kakabalagala tola nti oli baavu nnyo naye nange kabalagala tantiisa mugula obubiri obusatu mbugula ne siwuliramu nti nguze kabalagala bali bwe batwe balibo negyebuli eno bakyagabula egyo emirimu famire ya nabbi sallallahu alaihi wasallama egy'okuweereza ku kaaba yagyekwata kati jubeeri buli mutiimu bo babakwasa mulimu gwa kulaba bazze okkola hijja bakoze batya emikolo ne wano waffe mu buganda famire baazikwasa kati ffe kyeyune baŋŋamba ffe tukuma kyoto makabaka agenda kusamira bwe baŋŋamba naye simanyi bulungi abeddira ennyonyi ffe abeyenda kinsige ffe tukuma ekyoto muwali mu lubiri ngaali okusamira nammwe mulina ekyammwe obuwulirizi bajja babuulira bagigabaola basennye enku famire baazigabira emirimu wano mujungute mwe mukola ki waliwo bali aba bodyguard waliwo baleeta enku waliwo abaamazzi waliwo abayiga ensolo waliwo abamu nga bagenda kuyigga nsolo abalala bayiisa okuyisa mukumanyi okuyisa mukumanyi era mbasaasidde mwe temulina kusomesa basiraamu temumanyi luganda kuzaifa okuyisa kyeki kuteekateeka emwenge ate si buli kika kati neri famire eri ku kigwa kyaffe eri emakka baali bagaba neyo ki emirimu kati ba jubeiri ibunu mutaim b'omulimu gwabwe mikolo kati allah tabaraka nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi eno yagamba ba abdulmanafi
Kati omugana ng'omuntu yenna akoze tawafu n'asaala omugana nti musali mwaka banga bali banywa obudde obutasaalibwamu temugana nga kusaala mbaleke kubanga raka ebbiri eza tawafu teziriiko ebyo ekyo kimu ekyokubiri emakka bino ebiri bino tebikolayo emakka ayina khususiyati haramu y'emakka ayina ebintu eby'enjawulo ekisooka obwo budde bonna bwe twogedde simanyi enjuba eri mu ggulu baada subuhi byo tebikolayo gwe osala buzaazi yo osala obudde bonna muharamu y'emakka kiri open haramu y'emakka tebateekayo omukono omuntu mutakuyita mu maaso ng'ozaala yo tebikolayo eyo oba mukazi oba musajja gwe muleka kuyite mu maaso gwe saala swalayo tefa emakka lwefena haramu y'emakka tebateekayo sitira mbuuze enkuma wano ngenda kusaalirawo aa osala wali open ataa kuyita mu maaso tomutirayo mukono kaabe mukyala muharamu tebikola ebyo tulifena obudde obutasaalirwamu simanyi biki ebyo ngo bitadde ku mabbali abakyala bennyini emakka tusala makka bintu byemakka byonna birala nnyo makka bw'ogenda ne hajjati we emakka okola hijja oba wumura n'omugambo agende asalire mu bakyala oyinza okumala wiiki bbiri nga tomulaba nga yabula akusaalira wano wano ugebuuza abakyala badde walifa bamye tusaalire wano basi tayimu neyetuka nga musimbye zirayini nga wamu abakyala ababali mu maaso tewali buzibu emakka ayo abakyala nga babali mu maaso musoka ne musimba wali waliwo abaami wano waliwo abakyala wano waliwo abaami wano waliwo abakyala wano tewali buzibu musale zonna njogera ku sala za jamaa nga imaamu abasaaza mu salatul magaribi nga abakyala obalengera bakuli mu maaso ne mugenda ku ruku ne mugenda ku sujudu ng'obalengera wali emakka tewali buzibu olwaki tumwinewe mujja kukikola ekyo guntu gunene tulifena haramu y'emakka yokka obuliramu munda muli n'otambula n'omala wano awa nga tumanyi nagyolaga naye ng'okyali mu muzigiti ng'okyali muki w'otambulira essaawa ennamba seeka naye ng'oli mu kifo kimu kyakusaaga ekyo ekizimba okuli essaawa na obuliramu nononye olujja olufuma ebweru w'ekizimbe ne lukubula ng'ate kweziri nzikyala nnyo okulya bbaga kuliko ekifo batundayo kingi bbaga kiri ewaggulu naye okusooka nga sinnayiga kintu ekyo kyambonyaabonya nagera ne ntuukayo ne ndya bulungi ne nnywa ne mmaliriza kati okufulumayo ne nkulabira embaga ogenda ogira bwotyo ogwa mu maduuka malala ogenda ogira bwotyo ogudde mu woteri gye basula obuuza ate osula muno ati ate ono nkimayo ki ino wayingirayo basulayo ddayo eri sawa nnamba onoonya luggi lukujja mu kizimbe ate ngaako katini kati haramu ate yennene emiliyoni z'ekumi n'essatu wezituula wakusaaga wezituula nga tezenyize batudde basobola okusala bulungi ne balannama ne ba sujuudu lukubi ki kumi n'ezi na kati hadithi eno etuli mu maaso nabbi yali agamba abdul manaafi kubanga ba abdul manaafi be baali bakwasibwa obuyinza bw'okulabirira abalamazi ku saidi y'emikolo ya ibadaati temugaananga bantu kusaala wonna waba yagalidde layilan au nahaar oba kiri bamisana wano mukaba makka tembagana baliki kiri open damu hadith وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال جبير بن مطعم او يابا افام عبد المناف ابا مكو جاب النبي صلى الله عليه وسلم عبد المناف عبد المطلب باغا اذا نيمبا زاغبا نيميريمو وكابا نعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني عبد مناف
لا تمنع أحدا طاف بهذا البيت. يا بني عبد المناف نبيالي أغنب عبد المناف كبانجا يبقوا سوا يبقوا سين بيسا مكولا عبادة وكعبة. لا تمنع أحدا طاف بالبيت تمغانا نغمونتو ينكوزي طاف وكعبة وكو وكسالة من أي شاء من أي وقت مكسالة كنك يا قليل مكسالة ما كله مكة وليو أوقات المنهي عنه ebisira ebitasalibwamu emakka tebikolayo. Na wa an ibn umar radiyallahu anhuma an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala ash-shafaqu al-humra. Nawulira shekhe Fauzan nga ganti omusengesi w'ekitabu naye eyadisi yandibadde ejja mabega naye kati atagirese wano ash-shafaqu al-humra yali ayogera ku kaseera ka magaribi الشفق الحمرة ابيلي بميوف ميوف يمغاربي الشفق الحمرة ابيلي بميوف ميوف كيكاسيدا كاسولا تول مغاربي شاتيغيزا ابيلي اما كولو نجوبي ايغول دي ويت ايغولتان سوغندا كيبيلي بميوف ميوف الشفق الحمرة الاحمر يريد دم حديث وعن ابن عمر رضي الله عنهما ابن عمر يا عبد الله ابن عمر بن الخطاب عبد الله ابن عمر بن الخطاب يوتي ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشفق الحمرة اي نيش شجع غبا مبوزة وغبا مبوزة صلى الله سنتقل توتيا وبدي وصلاة المغرب nabaganti mutunule waguru ngenjube yegudde nibata kitegeera kwe kubaga mbikigeeto ashafaqul humra ebile bimyufu mufu tiba bimyufu nga redi atiba byagenda mu ngolwa yero yero atina tebita tukayo bulungi ebiwe bijibwe bitegeeza salatul magharibi. Naam. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam الفجر فجران فجر يحرم فيه الطعام وتحل فيه الصلاة وفجر تحرم فيه الصلاة أي صلاة الصبح ويحل فيه الطعام. ابن عباس رضي الله عنه عشان ينولا امام بيزيد بيلي امام بيزيد بيلي ولو امام بيسالا nga kikizibwa okuliramu emmere amakulu mu kusiiba omwezi ogwa Ramadan tahillu fihi ta'am wa tuhrumu fihi ssala nga okuliramu emmere kikkirizibwa naye nga kiri haramu okusaaliramu amakulu nga subuhi tennatuuka ate ne wabeerayo fajiru endala nga yo kiba haramu okuliramu ate nga mwosaalira naye tulaba twala bibino byonna nti byabiyigirizanga abantu kuba nti balinanga masaawa kati byadda ku ssaawa naye nga emmambya ziri bbiri emmambya esooka okulabika eba ekkirizibwa nti ddaaku ekyaliko naye tukkirizibwa kusaala eyookubiri yetukkiriza kusaala naye kati ffe situbimanyi naffe nange kenyini ayogera simanyi we bifaanana kubanga ffe babizza mu ki mu ssawa ne google batutayimingira nti ezo essaawa mwosaalira kyategeeza nti alfajiri fajirani alfajiri fajirani emmambya ziri bbiri fajirun tahillu fihi ta'am wa tuhrimu fihi ssala emu okkirizibwa okuliiramu ddaaku nga tekiri haramu okusaala ate endala okkirizibwa okusaaliramu salaati subuhi endala nga tokkirizibwa kuliiramu mmere nga ddaaku eweddeko. Dam hadith wa an ibn abbas radiyallahu anhuma qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alfajru fajrani فجر يحرم فيه الطعام وتحل فيه الصلاة وفجر تحرم فيه الصلاة أي صلاة الصبح ويحل فيه الطعام. رواه ابن خزيمة والحاكم وصححاه وللحاكم في حديث جابر رضي الله عنه نحوه وزاد في الذي يحرم الطعام إنه يذهب مستطيلا في الأفق وفي الآخر إنه كذنب السرحان.
وزاد في الذي تحرم فيه الطعام منجوكري اندالا يايونجراكو كوي يغاني سوكو يميري إنه يذهب مستطيلا في الأفق كاتي يالي أغلى زيبا أوليلا إمام بيزو إيمو يبيدا مستطيلا إبام بانفو مبوينغولا يذهب مستطيلا في الأفق إبام بانفو مبوينغولا أتي اندالا كذنب السرخان ذنب غوية مشيرة غوية بسرو كذنب السرخان السرخان يذئب ومسجي الذئب ومسجينا من يمانج من ورب مريمو السرخان ايموكو اندالا امامبيا اكيريز بوكسار يروام السلاة ندوكيز وقلي لامو ميري يرينغا ذنبو السرخان ومشيرا غوية ذئبو ولوف ولوف سيقول يا مسيك أولا ولوه بسرو بساتو ولوه دوغو إمبوا الكلب نيوه بلاو الذئبو نثاء لبا يشيبه نيو نا دوغو فاميلي يونيو دوغو فاميلي ومسيك يشيبه نيمبوا ila bifana gana wizo vita vya ulu ni inga vya ukana kubange ye mbwe suru kubiri waka atiba jiti babira u balia babiti babira waka ila ulite nza gandu fiotulu ndo HB ika tuwila ni HB obo musegi tulifena njaga lo muntu mu awaniko mkona ngenzi ya liabila vyeko yonsatule ila suru bia ulanga babita dao asagra bya TV wabira bawa uwa mchalo chao yike nyinda mwina jia bira ba kalataga angu ya bira ba wadaba chichi imuka aha tunyo nyoli wadaba chichi ehe aha ya twa ulize mu byahukanira wa embwa ne kibe no musege ehe ehe نيرا سينيانغو زاكو أولا نينا بيسو الله سلم ويوني يالي أزاولا الثعلب الذئب نيكال رواشي يالي أبي أولا رواشي يالي أسلو بي أولا يالو نيو متالي نغا روندا نابي لابا نيو صلى الله سلم يالو نيو متالي ميا كمسانف غالي مكو روندا بيسولو نالي بنسوليزو نازاولا نيمو بيانجا ولوزيرينا Mbwa yoka yesuro kubanga tuwila na ye waka balite yesuro kubira wu ateba mutawana vanyo kudiabu ya akali ya wakani wakamala wu ne mbwa yesuro kubira wakanga wu umiu nita buku wataku waluwe ngoko nita ziku wataku bilite viso vola tumusika za kantu yon neba gina kubidia babimarewu na mwe vanyo balu miramu katibyo bilite vili friendly kubina adamu الثعلب نذيب كاتي ولوف يالوا كيومبي ولوف يمبا يوم نسيكو ولوف يمبا يوم نسيكو ابان ولوف شيشي مرغان شيشي بي ولوف غوي موسيغي غوي غلوا ولوف غوي موسيغي شيخ ني مبيونا بيونا موسيغي غوسينغو بوزيب اي غوسينغا نيمبوا Musege, gusano kuduza abantu abiri omunana. Musege sibwa kusaga mu byonna ebyo. Kakati njagala okumanya mu luzungu ekibe tulina wo dogo ne wolof. Waliwo ekibula waawo. Foxi. Kati foxi ndioza kye ekibe. Na. Athalab
الذئب الكلب نزيم الورب ما بيسنا كنيا نجوري من الورب كنما من ونيا كروزون بنا يسيو نان تنين جو بيبا غامب نزيم نيانجوري من الورب الذئب هو مسجد الثعلبة تشيبة الكلب من يكيدوا يومبا كاكاتي السرخان يتبدكو يذئب نعم السرخان يثعلبة ori ayogedde ku mukira omukira gwa thalaba nam isirihan nalyo linya lyago guyina we gumasamasamu nokubanga gutabika kale sukka muhimu kati fajiri mu tusalira salati subuhi yali ajawula kweri ebeya galafanagana mungu bobo gulengedde gwara kubanga gumasamasamu bwe guti nategeze mambi eyo nebyo nebyo byakozesebwa ngo kwanguyiza abantu be sallallahu alaihi wasallam kutegeera mu budde bwa subuhi tubisoma wano naye era tugenda bikozesa mu nkola kubanga ffe babitufundiza kuki kusaba wano ne ku google ne ku simu naye hadithi eno gimanyanga gwe omusomi wayiri mukyetegeeza asirikhan ye thalaba sidhiibu ye thalaba asirikhan ye thalaba e fox bange ye fox naam والحاكم في حديث جابر رضي الله عنه نحوه وزاد في الذي يحرم الطعام إنه يذهب مستطيلا في الأفق وفي الآخر إنه كذنب السرحان إغاني ساوكو ليم ميري إبي كتبو ينقول بنا ويوبتي بابي لكو دوسي مبيالي يوالا نبود نبود جابو شاكو ماشا ngoli wabweru onabyo sokula bibintu bibono mu kibuga etalazile mesa osokula ba ingiri emmambya juye salamu na ye onza nokuza yo mulikia metusi ye dhahabu mustaqila oli ingiri ensiyo nange sibye red obwengira obwengira bonna busibye ate eneya erimu sirihan iyo sibye tuwebera naam sheikh ne mu luganda babyawula mu luganda olutuufu olutayi luno olwaffe omuganda owaddala lwagamba emmambya aba ategeeza yakubiri ebiseera by'emmambya biri ebisooka babiyita biseera bya manywambogo kinywambogo sijja kwogera byesimanyi mwana ngendeka sheikh omuganda omutuufu wagamba ebiseera bya kinywambogo kinywambogo lwaki batuma kinywambogo ebe enywa Chako ude utangala mune zija nizivayo nizinywa. Mbogo nizija nizinywa kumazi. Okay. Oye yalibani. Mambi ya nebatabula. Mambi ya nebatabula. Fajrun kathubun wa fajrun sadiq. Fajrun kathubu. Walwe mambi ya nimba. Ebuza buzani abamu ne baza kukedde wafajiru nkadhi ne yobuli ne wasaduku ne ntufu ne mnange ekyewunyisa bye ebisolo byo byawula era akanyonyi tekabuuka ne katambula mulukwe mambye sasa abadde kama nyinti eyo si eyo nindeeri byo ebisolo ne ebinyonyi naki byo byawula ffe tubyawula ku lwaki ffe twadda mu byakusoma ennyo bye tudda mu bino ate byo libiina ebisigala ku origini tuli ffenna na وعن أبي سعيد السلام وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الأعمال الصلاة في أول وقتها أفضل الأعمال عن أبي سعيد الخدري عن ابن مسعود نعم أبي مسعود ابن ابن مسعود دم وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال ابن مسعود عبد الله ابن مسعود نيبالي بابيدي ولو ني ابي مسعود ابي مسعود مولالا ني ابن مسعود ني مولالا افضل الاعمال الصلاه في اول وقتها اميمي سينغو بولونجي يسالا مكاسيركا يا كاسوكا
ngejimu kuhimeji singa wakubira emirungi. Ne hadithi ene jambi ntubinji kwanga ya janganga chivuzo masoga na nabi sallallahu sallam anti mulimu chua kusingo vrungi ya rasulallah namganti afdalul amal assalati fi awal waktiha kusari sura mtisira shari chisoka na hii ya gaba ansa nyingi kusongeyo waluku ya ganti afdalul amal aljihad fi sabirila wagina mujihati waluku ya gamba afdalul amal alimanu billah ya gaba anga ansa hizo kusinzira kwa huziza tulifena ye nabi sallallahu alayhi wa sallam wajanga numbuze chivuzo urusi ya kutunuli langabwati urusi nga akumanyi eneisayo na kuwa anso kusinzia kubia akumanyiku tula uliye mga niti ya rasulallah awusini kala la taghubab faradada mirara kala la taghubab ya mga ya rasulallah kuko namira na mga tonyiganga ya dia mmanyi niti ya waya pantu katunu nyubu ye kati ngavako na muwe chonti tonyiganga ya gabanga anse zimu kusinzira kwa kozechi ahuziza la taghadab yali abi darda radhiyallahu anhu nga nyiga mangu nyuka nkatuno nyo ayombe necha ne chigwayo na musanam na mugambe chukati walugwe yali kubanga Allah tabarak wa taala tukulanga stufana gan wali abantu abamu nga yebye jihad bibimwangu yina namuga nti gwe muno kusinga bya jihad wali abamu achimanyi imani mutawanya namuga nti afdalul amal al iman makulu wirwane kufune ku iman waliwe ya inobu na fumu sala na mga nti nga inobu zimu nebisila bi sala na mga nti afdalul amal asalati fi awal waktiha makulu genda wekuliko kumsongeyo tulifena ya gabanga ansa zino wifebye nja ulo kubabuza abe nja ulo okusinzira kunanyini kiki kibuzo katunda nyi kibuzo kino yaina obuzibu nebisira byessala namuganti afdalul a'mal as-salatu fi awwal waqtiha as-sala asiraka yakasoka gwe mulimo ogusinga obulungi chokanga tulabye mabigako nti atesu isha rusi yajikere yanga tulifenna yajikere yanga nacho kitufu neno hadithi ntufu naye yali ajjanjaba kirwaddo nuki yaina صلى الله عليه وسلم الصلاة في أول وقتها نعم وعن أبي محذورة رضي الله عنه وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الأعمال الصلاة في أول وقتها وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أول الوقت رضوان الله وأوسطه رحمة الله وآخره عفو الله أخرجه الدارقطني بسند ضعيف جدا أبو محذورة تاتي أكل بكنيو نينغا صحابة منكرو بمتنغا أبو محذورة أمن يغا قبزالي أوس بن مئيان الجمحي ومكة أوس بن مئيان أوس تاتي أقول لك أنه أبو محذور أوس بن مئيان الجمحي سيقام بجمع جمحي نحاء موازيني والنبي صلى الله عليه وسلم ومكة وموازيني والنبي محمد صلى الله عليه وسلم ومكة فيتماني موازيني والنبي صلى الله عليه وسلم بلال ومدينة نيني مكة يين يوم مازيني وبمتانغا أبو محذورة أوس بن مئياني الجمحي رضي الله عنه وارضاه يسلم كم فتح مكة يسلم كده مفتح مكة ولتروه كبرا ويشبك شيء مكة ما كقوم نانا يسلم كم مكة قوام مكة قوام نانا وما nabi namulonda namwagala namulonda namuobwazinyi sallallahu alayhi wa sallama ngaidobozi
yamuli edoboze dunji kubanga Abu Mahdhura yasanga abaana batonga bagegenya Bilal bin Rabah nga betukimanyi nti betwamala okuwangula ekibuga kye Makka. Nabi sallallahu alayhi wa sallam analagira Bilal alinye kukaba waguru akolobye azan sibe guli abantu bo Makka bayite bawulira nko ku kwazina kuyongo kwazina kwalalikwa tumaze okusenguka nga tugenze Madina bonga mu kibuga Makka tembera nga mu kwazina kwa swala tano basuka kuwulira Bilal nga yazina. Bilal yayine eddoboozi dungi nnyo nga lijjudde gono nga nyonza yennyini ate ng'akuba wala kati abato waite ekiseera tandika okugegenya Bilal ng'abaana abato bwe bamanyikiddwa nti bo lubeerera muzannyo kati Abu Mahdhura n'abawulira nga baazina naye nga tebabikwata bali babikyamya n'abagamba mujjemba tereeze kampa azinirem yali yabikute n'agenda asumulula adhan Nabi sallallahu alayhi wa sallam gye yali n'awulira ennyonza nababuuza ani oyo mumuleetere namulonda bere yamulonda kubwazinga tanatula na shahada yamulonda namu ekifo ky'obwazinyi bwe Makka nga tanatula kiki shahada agitula yagina tula shahada nga ina omulimu yemwazinyi yasuka okulondebwa e Makka bamitanga Abu Mahdhura Aus bin Mi'yani al-Jumahi radiyallahu anhu era yezina ku muziki gyoku mpaka kufa atinga yawangala kwa ngali kachali kalenzi kato yezina ku muziki gyogo mpaka kukola ki kufa teyajibwa nenga gumuja ku kifecho gugwani emanyi ya mulonda weita ki Nabi sallallahu alayhi wasallam ya mulonzi yafadda kati gumujeko yezina mpaka obulamu bwe bonna mpaka lwe yafa tiyava ku kifo ekyo yemwazinyi yasuka okwazina Makka omulonde tuli fenna bamutanga Aus bin Mi'yan al Jumahi amanyikiddwa nga Abu Mahdhura omwazinyi wa Nabi sallallahu alayhi wasallam owe Makka fa batagala nnyo okusoma tumanyi Bilali yekka era babuuza omwazinyi wa Nabi yani Bilali bin Rabah ffe gwe tumanyi kubanga twagala nnyo ebyannasale iyo irimu yitandikirwako mukinda gateni naye twasajja kula era ntulemira mukinda gateni gwegenda ofuna omuntu omu mubuuze yani mwazinyi wa Nabi sallallahu alayhi wa sallam ojja kula bwakudda fenna tumanye ekyo ayina n'abalala ne kuba ayinayo nayo mwazinyi we kati Abu Mahdhura ye mwazinyi wa Nabi sallallahu alayhi wa sallam owe Makka yamulonda sallallahu alayhi wa sallam namulondera ku mukama we Imam Mu'adh bin Jabal nga ye mukama we ye Imam nga Abu Mahdhura ye mwazinyi era mu Fathu Makka mwennyini omu Mu'adh bin Jabal n'abasigalamu nga ye Imam ng'omukozi we ayazina ye Abu Mahdhura radiyallahu anhu warda kakati Abu Mahdhura alisi hadith Abu Mahdhura olwamala okumulonda ku bwazinyi n'atula shahada otawuli yasuka okulwana efatu ye Hunayini wennyini awo yagenderawo omugazi watu Hunayini twali naye mu Hunayini Allah jaga nti laqad nasarakum llahu fi mawatina kathira wa yawmu Hunayini Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akutaasiza mu bifo bingi naye mu lutabala lwe Hunayini eyakatola shahada ali mu lutalo lwawa kubanga Hunayini ne Fathu Makka biriraniganye byannaku bunaku ezibali yakunga tiwali periodi mpanvu Abu Mahdhura yali ye Hunayini n'atabaala abasajja be Hunayini radiyallahu anhu warda ate Hunayini twalina n'abatabaazi ngaabalala tebanatula shahada agazi wetu Hunayini twalina abalwanyi batanatula kiki kubanga amawulire g'abasajja otulumba gajja nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam akyatooza abasiraamu bapya shahada Nabi ali wa sallallahu alayhi wa sallam atoza shahada Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ali wali atoza shahada Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ali wali atoza shahada Ali ibn Abi Talib buli omu buli sini ya sahaba
bali mukutoza kiki shahada kubanga abantu bayingira mu busiramu afuwajan gabinja na gabinja kati hati nafuna mawulire nti obusajja bweteseza bukulumba bali babasaliza Taif ekyeto tawuli huna nyini abantu be Taif bali bakimanyi nti nabbi sallallahu alaihi wasallam bumumuleka natuula we Makka nanywera agenda funa military ajja kutukuba tumulumbe nga tanetereza tanatuulawo nashimanya nti bamulumba natayagala kulwanira mu kibuga kubanga oyonoona naye nafuluma n'agenda gye bali ne tusisinkana mu katundu wakaita Hunaini natuukawo baitawo Hunaini emifumbi egyali awo ne zidde okunywa gazi wato Hunaini niye muli bwe yagafuna n'ategeeza abasahaba nti bange nti mukwate ebikola tugenda ya Rasulallah abantu abamu tebanatoola shahada tujabira bamadda tugende twalina abalwanyi nga tebanatoola kiki nejjukira nti luli lutalo amakulu waliwo emikisa gy'obutadda abamu baafa tebanatoola shahada naye bali bamaze osiramuka bali bamaze okukola ki kusiramuka kubanga tewali kadde kamala eyo n'eddiini gy'eva fumutuzanyira mutuvumira abantu ne tukakkanya tugaba omuliro ne tugaba ejjana tulifenna mufumutuzanyira omu tweku mu drama eddiini twagifula ya drama na comedy so nga ate bali bannaffe babyawula bo eddiini kirala ne drama kirala fibina tubigatta lumu ne tubiteeka ku muyimba liya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam drama comedy din tubizinga ko lumu eri babyawula theater gye ziri za drama gye ziri ne comedy gye biri eri bidala Abu Mahdhira atugamba ati anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala أول الوقت رضوان الله وأوسطها رحمة الله وآخرها عفو الله أيقول لك الصلاة وكسال الصلاة مكسرة كسوكا كيفاش تجزوري ما أبو الله بيسيما يدالي للسنغو كبير بي مسيونا رضي الله عنهم ورضوان وكواتانجي الصلاة مكسرة كسوكا kitegeeza Allah yakusiima kati kugenda wetunuulire weerabe ekyo akiwa bye yasiima awal waqt ridwanullah abasaala essala mu kaseera kaayo abo kitegeeza Allah yabasiima abagikeeryakerya n'egenda wakati rahmatullah Allah babasaasire basaasire ebasaasire ate abagisaala eri ng'akaseera kaayo kaggwaako afu Allah baina nokola tauba Allah basonywa baina kola bokozi tauba Allah basonywe okusali swalanga budde bugwako tulifenda nenga mu bintu ebisinga okwebye bei masoga Allah eliyo maana adam ridwan Allah kusima kisinga ne rahma kisinga magfira kisinga tauba kisinga ne jana ridwanullah ye dali singa yokubiri be yuma nadamu yanonya ewa Allah we ridwanullah Allah kusi hera shohola bali dali eliri ku bashaba eli semba yokubo radiyallahu anhum wa ridwan Allah basima wa ridwanu min Allah arriba Esuka Allah tamalaga sima tamalaga kusima nibi bifananye byola bibye kusimu ne ku TV byobusego tamalaga kusima nubu bugaya vuko Qur'an al-Karim tamalaga sima tamalaga sima ngani sinde zingira mu nsawo ziriko zi question mark erida tirifunika kubanga okutunuulira wenna wenna empangala gy'owangaala nga tetokyaliko bwe question mark
buliwo bukyalo buwuliza emmere osaaga nabo mbwoyo alla yamusiima alwa asaagasaaga nako akubyewo eggambo akakutteko just kakwatako obukwasi ku lugalo tokkirizibwa wuwo mukyalawo eddaala erisingayo okubeerera ebbeeyi ridwanullah alla kolaki kusiima n'ekigambo ridwanu tekisa kusangika kyekitende erinnya eriwe abamalayika bakuma ejjana ridwan bakuma ejjana ejjana ya allah tabaraka wa taala weteba ridwan tuli fenna kati omuntu okubanga eswala yagikwata mu kaseera kasooka olubeerera sigambi byalumu kola owoogizeegeza ebizibu bingi n'ogera notula ku muziki n'ogiteegeraawo oti tugaa nti buli kaseera olubeerera ngaeswala yagikwata mu kaseera kakola ki ridwanullah oyo alla aba musiimi kubanga waakusiima ng'akikumira ekyo akibeerawo gwata siimi tosobola kimenteininga ojja kukwata ennaku bbiri ssatu omisinga emyezi mukaaga wekaniikirire kaniikirire awo kuba kwekaniikirira kwennyini ddamu hadith وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أول الوقت رضوان الله وأوسطه رحمة الله أوسطه رحمة الله الصلاة إن أبدو بسوكا نوب وقتي أبسال وقتي الله بكساس دبساس نسيق مرون جنيو وآخره عفو الله kati obusembayo abasala nga yali ku age yali ku deep end obuna okusaba alla kusonyiwe nange ekyo si kirungi kyokola onoonya alla kusonyiwa afu allah alla akuleke kale kale katugendera awumuleke kale katugendera amakuli yaafu esanadi ya hadithi dhaifu jiddan hadithi eno esanadi yaayo nafu nnyo hadithi eno naye amakulu gaayo gayina hadithi endala kubanga tugende nti afdalu lamal assalatu fi awal waqtiha eruma kweri eva emabega nam walitirimidhi min hadithi ibuni umar radiallahu anhuma nahuhu duna al awsat wa huwa dhaifu aida era yetegeza abaddagira ku awsat nti abasalamu kaseera ako wakati babafuna rahmatullah era neera sanadi yaayo nayo nfunafu سنتوف نعم وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة بعد الفجر إلا سجدتين وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير تجتنك حديثه إن شاء الله تعالى أكسر أكدكو كتفني ببوزو ببيري بسر قاليو إن شاء الله تبازن يبا يزبا في أبا كيرا وانو بلوا ساندي nitusoma nabo netwebaza ne baganda baffe abatukwatira emisomo gino kubanga tulina abayizi baffe abalala betuli nabo abatula mu dalasi eno nga bali mitala wa mayanja naye nga tuba nabo wano twebaza abayizi baffe abateekamu sente zaabwe ne bakwata amagulu ago ne kamera n'ebitaala ne bayambako ku bannaffe abali eri emitala wa mayanja okuba nti nabo babeera mu darusi abali mu asia abali mu maserengeta ga africa abali mu europe latin america ne south america n'ebifo ebirala bingi obubaka bwange bujja genda eri bannaffe abo naddala bali eyo mu nsi zeeyo okuyambako abatuusaako emisomo egyo kubanga ffe sina kye tubawa bajja buzi wano somusobola okubayambako mu data mu okumala essaawa ssatu nnya essimu ngaeri live oli omusajja omuyudaaya aba akola ye sente sibe guli omwana mumusasula ezize naloka kukkiriza okubeera ku mutimbagano gwe okolereko byokolaki oba nkogedde bubi ye omuyudaaya yasetinga ebintu ebyo kati aliko atudde naye akola
tosobola kugenda ko live nga tutaddeyo sente tasoboka era weziggwerako ye tabanja anakuzangawa oli obusajja kigwa kusaaga yasettinga ekintu kye tabanja lwate ne yajja kujja zooteekako weziggwerako nga kutulayo tamenyekana omala kusasula okukolera ku kibanja kye ate kusasudde wekakomya nga kutulayo omuyudaayo omumanyi gwe wekagezi munyuba enseeni talina gafaafa ga nabbi n'adamu anaakubanja akusangibwa gukwata bukwasi essimu yo ng'ogenda ku Facebook simanyi WhatsApp naki omala sasula weziggwerako wakola ki nga kutulayo kubanga yitabanja abadan kati y'ensonga eyo bannange wabarakallahu fikum soma ebibuuzo bibiri isatu sheikh nina embuzi gye naguze nga yakusala saategedde nti eriyubuto kati lwavuddemu abaana babiri ne bafa okwosa eggulo ngisale tebandwadde abaana bafudde ekyaliwo yonamu iyo oli mutemu eri mu bulumi bwa kika kya waggulu bwebanga ensulo wagifunye neefuna ekigere ky'obulumi ebirina okusalibwa kubanga kitonde kitonde bwebeefunye obuzibu tukisale wadde dhuhiya tennatuuka ono dhuhiya gireke kati mu kaseera kafunda okuva kati ensulo eyo mugisale eve mu bulumi kyabulabe ekyo kisolo kirina obulumi ngaffe bwe tuwulira kisanga obuzibu oliti waliwo omwami omu yafuna ebizibu ku mulimu mwami musiraamu wamaanyi nnyo mu ggwanga yafuna obuzibu ebizibu ku mulimu n'agenda mu basamize abeeyita bamasheekhe ne bamugamba nti ogenda kugula embuzi bbiri tuzijjeko eddiba nga namu oli obutemu obwo tuzijjeko eddiba nga namu si nsale lyonna lina okusooka okuggwako nga namu naye ye kennyini yakaaba amaziga ng'alaba ensolo obulumi bwe zirimu n'okulajana musamiza omutawa kusa batemu olaba jasi bakugjako kasayi ne bakukoona akayiso wano ne kamyansiza mu mutima ne mutwe kayiso bakonawo bwe bati omusenye guvaayo kamyansiza muno ne muno nga ne microsecond teweze baazijjako amaliba zombiriti nga namu naye zaalaajana nekennyini yaleesi abasawo n'atandika kaba mazika naye jjusa yakoze byaki obwo buli azamanyiza bukumwana ku duniya ye kennyini byeyali abalirira balina ogufo gwe yali akolamu nga gonene nnyo bagala gumugjamu batekemu omulala teyaweza na wiiki nga tebalina gumugjamu nga mazi ozisala ezo ensolo allah n'amunyiigira ne wiiki teyawera yali aprotectinga gufo gwe baleme gumugjako agusigalemu bamufulumya ofiisi emisinde yatuukawo ku makyanga ebintu byonna biri wali wabweru tokirwa giddamu bataddemu mulala obutemu buwulidde ensolo obulumi bw'owulira bwewulira emirembe gy'owulira gyewulira tulina kuteesa ekikulumya kijulumya naye ssebo okugjako eddiba eryo obulumi buli awo abo batemu bonna balinga basaana kuttibwa bonna nga bwe baali naye kennyini era nakuttibwa buttibwa obutemu bwaba akoze ebyensolo naffe ajja bitukola gijjako olususu agijjako eddiba kati obanga embuzi yafunye obuzibu mugisale mujja kugisala mugirye naye temugirindiikiza ku dhuhiya kubanga dhuhiya ekyali wala neewangalita mu bulimu obwo bwonna nange assalamu alaikum.
eyo ndwadde tetugisala ebandwadde endwadde tesalibwa wano waliwo ebintu biringa bisatu byokukoonako ku nsolo za dduhiya waliwo kubanga twaguze ensolo ya dduhiya n'emenyeka okugulu nga tugisala enkya eyate esalibwa kubanga tenakukuluuzinga nnyama yaayo singa emenyeka ekiro enkya tugisala ekiganyisa okusala ennema etuuka era otuuka ewali ebyokulya nezinnaayo kubanga sipiidi eba ntono naye singa emenyeka bumenyesi nga enkya tugenda gisala esalibwa kubanga eba ekyalabika bulungi efunye bufunye enjali obanga efunye buzibu nevaamu eriiso nga zirwana neginnaayo awo nemuvaamu eriiso enkya nga we tusala ekiganyisa yettulu naye talina mannyo mu kamwa zikosebwa eri mu kiraalo mu kulya ne mu kutambula nezinnaazo naye singa efuna obuzibu nga enkya lwe tusala tugisala amannyo ne gavaamu leero ng'enkya lwe tugisala kuba nkiba tetinagikosa nnyo kuba nti efuna ennyama entono n'okubanga ebiyungu byayo bya bitono ebiyungu kubanga ekifunidde pulasiti tuli fenna tulina omulenzi asala ennyama amitayisima afumbaho ennyama naye abasinga tibamanyi gye yatandikira isima oyo omwami yali tawano ndiga eyakusala dduhiya n'agimuteresa ekiro embwa nezijja nezijirumakoko ekitundu ku mukira kubanga endiga olaba ngaey'omutawaana naye ekisiru kiri awo tekitegeera kubanga yatomedde embwa mu lutomera luli lwetomera olwayo embwa eyinza obutavaawo wansi awo naye embwa egitawanya nnyo kati omwami bwe yajja ne babimugamba nebaga nti sikyajagala saagala saagala simutwale njaggula endala kati ne bambuuza nti ensolo embwa yalumye ku nanka osina mubukkirizo girya nega nti wama akala sabr illa ma dhakkaitum allah ayogera ku nsolo ensolo yaffe singa eriibwako ensolo eziyigga netugisangiriza ngaekyali nnamu netugisala tugisolo girya kyaga nti wama akala sabr n'ezo ensolo eziba ziririddwako enkambwe illa ma dhakkaitum okujjaku nga mugisanzi mugisala nega musaleeko mugisale mujasala kuwalimba we yalumye wano mulyewo kati oledde emabega yali amanyi ebyo ebyokwokya ennyama ng'afuna kisigirisigiri na butiititi abaali baze okusala yidi n'abaguza emisito mweyajja sente ezikola ebyo mweyajja sente ezikola bizinensi eyo bamuwampe ekyavaamu nayo kyembuzi bbiri satu nya ttaano katayosa ttaano olunaku olwo hallo omulabi oredde yali yabikolako mu buto n'ekitaawe kati ye kyeyakola kyali eki ng'agulayo butiititi ng'ajigira abajja okusala yidir ev adha nga bagulaagulako awo kinokula nga sente eziweze enkira n'asuubula endala mwaguza aga gasigirisigiri bikikiki byonna ebyo ne piki bwavugira ye kennyini allah tabaraka wa taala ayina engeri gyagabamu riziki ayina engeri gyagabamu kiki riziki sijja kwogera birala byakoze emirimu gyegyo bingi gyebiri ebyo naye ndiga baagiruma bulumi embwa olinaganzi sijagala sinza nakugikwatako ye oli agaa sijagala yali amanyi nti mu busiraamu tekkirizibwa kukozesebwa so nga yali terina buzibu wadde yali efunye ekizibu ekyo yali ekyesobola okusalibwa wadduhiya kubanga kamogo ke yali efunye kali tekagikendeza nnyama yaayo n'okulabika obulungi n'obugimu wadde yalina ekiwundu kubanga kyali kyalunaku luma wabula singa ekiwundu ekyo kitambula ne wayita ebbanga ate ebe tekyakkirizibwa kubanga kigira ekyokuba nti ekenena naye kogga olw'obulumi bwebeyina naam assalaamu aleikum warahmatullah aleikum salaam tusomesebwa nti mwezi n'ennaku ekkumi tewali kukendeeza wadde ku nviiri kati bwe mba nkoze ensobi neneerabira nensalako nkola ntya oba bwe mba nsumuludde enviiri zange
nezikutuka era mbeera ngaazisaze. Ennaku 10 ku bantu batagenze mu hijja zonna ibada ezirimu ziri sunna zonna, mpaka kusala bisolo, mpaka kusala Idil Adha, zonna ibada ezirimu za kyeyagalire. Kati oba osaze enjibirizo tewali buzibu, oba olese bulesi sunna, oba osaze enjala tewali buzibu, okujjako abagenze Makka ate ebyo biri wajibu kubanga byetulimu nabo byebalimu eri nabo tebasala nviiri. Tubifenna naye bewa bibiri kiki? Talina kajja ku mubiri, si njala, si kiki, si shevingi shevinja, naye bo biri kiki? Wajibu kuffe biri sunna. Bo bali noma ne kakutanda famastaisara min alhadi, abagenda kutanga ensolo. Ali mikolo gya hijja nasala enjala atanga ensolo. Okukwata akakulula baketanga kakulula edda kakombo nakulula bwati natundamu nga mulimu obuviiri kutanga nsolo kubanga ajje aluviiri ku mubiri, ajje oluviiri kubanga kakakulula mukajjukira toyinza kukayisamu bwoti ndiza kutuka kisoboka tumakozesanga kubanga folusi twagiranga ne bubula ngate batukuba obukyafu ku ssomero nga tulya fene kati fene nga okulamu akakulula akakunga ogira oti naye ogenda okukatulamu bwoti nga mujuddemu obuviiriviiri oli yetakkirizibwa naye ffe ebyaffe biri sunna okuva nga lumu dhulhajji mpaka nga 13 dhulhajji atali mu Makka biri sunna byonna tekuliko kiri wajibu neki abaliko obuzibu bali eri bona ogenda eri ngomanya ate tebikyali sunna kati ekisembayo. Is it advisable to spend all my savings on Umrah? Is it advisable to spend all my savings on Umrah? Ati tiwali buzibu bobangu ina sente zo zoterese nga zakukola Umrah nosalawo okole Umrah nyaganye okujjako nga kinakkosa abantu nga tumukyana kyakulya tewali renti kiki ati yagenda mu Umrah abantu balina kafizi haji yagenda mu Umrah oyawo tanina tukakola Umrah waliokuga nti zino sente nzisevinga za Umrah kyo kirala naye okuga nti sente zange nziterese zatuyamba waka ezo nokuga nti ate koziyolewo ogende mu Umrah ekyo nedda biri bibiri ozisevinga nga za Umrah kyo kirala n'okusevinga ezaffe ez'ewaka ati nojja wekanda gambo gogenda mu Umrah nedda tojja kukosa baana bo tojja kukosa mukyala wo ngolwokuyagala genda mu Umrah nga tewali kyakulya. Wabarakallahu fikum wazzaakumullahu khair wassalamu alaikum.